The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Hi Rogers, can I ask you something? Shoot. What does corruption mean? Well, summarily, corruption is abuse of public power for personal gain or for the benefit of a group to which one owes allegiance. For example, when a public office is abused by an official accepting or soliciting a bribe. By the way, private people can be corrupt too, like bribing police officers to escape fines. Okay. So exactly how does that concern me? Well, do you pay taxes? I guess, yeah. What does that have to do with this? Everything. Because those taxes you pay are supposed to facilitate services you use, like water, electricity, roads construction, medicines in hospitals, name it. Okay, that is much bigger than I thought. But it can be stopped, right? Well, yes it can, although it may not be as easy as it sounds. And here is the reason why. Corruption roots are grounded in our country's social, political, economic, bureaucratic traditions and policies. So, what has kept it going this long? I mean, why don't we stop it? Well, the main reason why it has been here for so long is because institutions are weak, either as a result of poorly defined ethical standards of public service, weak administrative and financial systems, or ineffective watchdog agencies. What can we do to stop it? At a national level, we must focus on strengthening the independence and effectiveness of public institutions that fight corruption. At a personal level, we must commit to never giving a bribe. I promise I'll never give a bribe. Well, that's a great decision you have made. Me and you now have to spread this message to all our friends. If we all do our part, corruption will be no more. This message is brought to you by Alternative Digital. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Amacha amalungi abatukereddeko ku mpewo zaffe za The Alternative Digital kamanya nze Farida Bikobere mbaaniriza program The Mighty Drive olwokutaano tubeera mu buwangwa n'ennono njagala okubakulisaayo abaalambula naffe amasiro nti bannaye omulimu mugulabye wegutuuse oba mukyalimu olwa Thomas naye nga mwebale nnyo abaalaba show ey'obuwangwa n'ennono Friday ewedde nti ate bunnaye mwakolera ddala omulimu munene. Shows bwezityo tugenda kubanga ate tuzireeta nnyo kubanga twagala mutambule naffe mumanye obuwangwa bwammwe tumanye ne history waffe nga bannayuganda. So woba totulabyemu mu show ojja kubanga ate olaba ebitundu bye tuba tulambudde nga ate bakunnyonnyola history w'ekyo ekitundu ate n'enkizo gye kirina eri obwakabaka okugeza nga obwa Buganda obwebusoga obwebunyolo kubanga ebitundu byonna tugenda kubanga tubitambula mpola mpola. Awo nno njagala okubanga ate mbaaniriza ku show eno ey'olunaku lwaleero sobola okubanga ate tuyiga abamu tubuuza ebibuuzo respectfully ezisobola okubanga tutambulira wamu. Ngenda kubanga nyandiriza abagenyi bange bentudde nabo mu studios basobola okubanga ate babalamusaako. Awo nno show yaffe egenda kubanga ate etambula mpola mpola. Ngenda sooka ne mukulu mukose yano Anthony so nsuubira nti wasuze bulungi muganda wa. Wasuze bulungi nga sinakubuuzaako nkulisayo masiro. Kulikayo kulika ddala. Alhamdulillah twatambula. Weba tusaako byonna. Abayiga twayiga. Abatayiga era tutuliyiga. Bajja kuyiga mpola mpola. Olwokuba akatambo kakyaliyo basobola okuddayo. Bajja yiga mpola mpola. Kale koddeyo bakagwa mwena abakateza amaiso n'ebiwaito yemusinzira okuba nti mutugobera enkyo ya leero lunaku lwakutaano lunaku luyaka tuba tumaze saasira namba abayimu byonta sabiti oba wiiki nga litubonaganaku ayenga etuliyo bakalamu kibomba bairaka akumye era nga tukamira enteeri nze ninze mukose Arnold Anthony nga ndi musada musoga nga nairira buutu bandi amweta waititi oba mawudi nga mu Buganda ninze amala ibamba era abana kinsige tibakuba kigwo mba musangaavu mu lwembagano n'amanya nti mwe muli eyo tuli eno nga tuwuliziganya mu mbeera tali ya nsambo ndala
abafunye emigozo bano tubasaasira ku kibumba abasaasira ima abafunye akamwenu mwenu ku matama twebaliza Katonda oyo akigamiriza okuba nti kiriwo anga bakobye bulakutaano tuba n'obuwangwa n'ennono era nga n'omukuzi gwa leero tuyidiye buyembe okusobola okubona nti oba oliawo tubakubye twega kuva gye muli niwe mwene oba oliawo mbakubye mwega okuva eno gye tuli nga kuweza mu mbedda kazindalo munzikirize njakalize kawala kange ka mukose Joy Blessing amazaalibwa amalungi leero lunaku lwe wadde ku ssomero tetujja sobola kumujaguza naye tujja kujaguza nga akomyewo so mwana wange Joy Blessing mukose twaliyenze ku ssomero tutwala cake agenda kuwumula Friday kati eddawo expense ajaguze ne banne awumula Friday ja so kati ali mu senior 2 kati oyo alinde yakuze okuze musaka wa primary oye andeka operation naye ono acha alinde muntu mukulu muntu mukulu myaka 12 ate tata bwayogera nze senga sibaako ne kinyongerako so amazaalibwa amalungi mwana wange tukwagala nnyo mami akwagala nnyo Katonda akuwa omukisa akugabirire akuwa amagezi okumanya n'okutegeera kale mumbeja nzikiriza nkudiza akamansukira olwono otandikira muzeeyi nsaba okwatirawo wenyini kusanyusa balaba weewaawo muzeeyi mukulike yawo mwayita kajja bukula ne mugende magombe manyife waliwo ebintu bitukola kulaba naye mukulukireyo ddala n'abantu kubasakira information ebintu ndoza mubiraba nafunye manyife ngaffe abatunuulira otunulirako kuba liyagamba nti engamira erisobola okuyita mu ŋŋango y'empiso kati ngira nentunulako wali mu Middle East nentunulako ne mu Ukraine okuva Donbass kugenda awo na Luhansk ndokulanga emisota bagikuba naye twabadde nkyali ku ekyo nagenza okulaba nga jjajja mwami akyusa game ava mu low ateeka overdrive ngazze mu kitundu kiri ekya Poseidon naga ndane n'ennyanja eyo nayo yange eyo ennyanja ki nedda jjajjama eriiso lye lisobola okuyita mu ŋŋango yaki y'empiso n'aleba ewala oba mu kisampewo nedda ffe ng'abalaba wulira ki terepase naye nze ndowooza muzeeyi mwami abadde abika ebintu ebyo omanyi yajja ekisooka okugambibwa kw'abannakenya babiri internationally tekimulese kyekimu ekyokubiri eno saga y'abaana ba NUP bano bayodde ebitundu ebyenjawulo kati ng'omuntu yasoma PR anoonyayo ekiboozibozi kyasuubira international kisobola okubikka kino abantu batunuulire kiri jjajja mwami oyo gwolaba taloga kaziina mulogo alaba kubanga nze we namutiira ojjukira bwe bakuba World Trade Center si kumuwaana naye ffe nga ffe abasula ku bwongo abali obuli ku iTunes yeyita conference ya East Africa ey'abannamawulire ng'avudde okuteeka ekimuli ku World Trade Center ku New York kubanga yabeera mu New York n'abayita aba East Africa n'abagaba mumanyi nti people are lacking vision abantu balina kukola ki kulaba n'afubutuka n'ayimirira oba yayimirira kigali eyo n'agamba abaayo muggo ogugobe ngo tebagujja ku muliraano n'akomawo wano n'ava e Kenya n'ayogera ekigambo ekirala n'agamba nti omanyi n'ekigambo kyeyogera n'agamba nti kagwa yalayira tekiri mu nsiko emamuganda ekiri mu gunaga nda n'ekiri mu nsiko naye ng'ate baligidde yakuba oluyimba tagawalagana mu nkoola n'afuntuka naddamu n'agamba munoonye effumu lyammwe muggo ogugobe ngo tebagujja ku muliraano kuba kati bintu bye twogera bya kikulu nze ndi wanvi si by'omuge kiraba yaba mpita kati muzeeyi naga omuggo ogugobe ngo tebagujja ku mulyango munoonye effumu lyammwe
naddamu yakayogerera emyaka egigenda mu 17 ku 2 mwe mwine ebisumuluzo mukole ki mutugulire kati ebintu omuntu omukulu bw'aba ayogera omukulembeze olina okukola ki kati bw'agamba n'ennyanja eringi linamu omukono kubanga ekitundu kya Lubo wasanga Lyambogo kituula kuki ku Kilimanjaro, that is Taurus Mountain. Achira bw'agamba nti alina omukono ne mu nnyanja eri mutuufu. Professor wawe obuli naye nange saagala kubanga anti entalo yakyogeredde mu pasi bwe yagamba musema Uganda 9 kilometers munana mpaka mu Kenya. Yes, ennyanja yonna yali eno. Ne waliwo ekitundu Abaganda ekyabalema okukola ki kivola abantu ekitemuzansibirwa kukolagana n'abazungu ng'abazungu baagala okuyingiza mu East African Community. Ne olw'okuba nti abantu tebalina visioni tebalina ki visioni nti obwakabaka obusembayo bwa Poseidon Father Christmas Santa ne kitundu kya Santa Maria ekya Nalongo na Mirembe kitula mweno ennyanja na Lubaale. Era kyovola abantu Museveni bwe baagaba medo yasooka okufuna Katonga medo mukyala we n'amuwa Nalubaale. Tubeere serious nga tugenda nga tuddeyo mu tautology okuba nti obwongo bubeera ku super ego nga bulaba wala. Era kyovola abantu bwe tuba tuwanga mpewo tusooka n'empewo ya Flying Rhino ey'amayanja ne tulyoka tuzaako jjajjaffe Kizuuzi Sanga Lyambogo. Okiraba? Nze I'm ready to be sacrificed. Naye ng'amazima tugakoze eki? Kyekituleeta wano tetujja nti wano walina emitwalo gya siringi gye mutukola ki gye tufuna naye ekituleeta okuyamba abantu okuyamba ki abantu kibi nnyo omuntu okubeera ne information n'ogisirikira ng'olaba abanno bakunkumuka. Kati juzi omuwala gwe bapadoninga n'ava mu kkomero oluvannyuma lw'emyaka egi era nakati ali muki mubaŋŋambire kubanga tamanyi kyakola ki abakimanyi kubanga tamanyi anti gwamulaba ntamanyi naye ye abakikoze anti ye bw'alowooza ne Museveni omusozi twala mu yafuzi naye kale katulina kyakukola wande Museveni naye yali akimanyi bwe yagenda nga wali 27 nga bwe bagamba n'ababala banga bagenda bagamba nti bamanyi kibakola so kati n'ono naye bwe akiyingira mu ggwe atalaba kyalaba gwejjagamba amanyi n'omulalo alaba yafa abalamu kyenkugamba ntutuli balalu kyenkugamba ki ekintu ekinyira bwe kiraba fa abatambula kiraba nga twesulise kyenkugamba ki ekintu kimu waliyo omuntu ow'omunda bw'abanga talaba otandika okulupinga tuve mu politics wa looping kubanga waliwo ekintu kyolaba nga olitani ne bwanaakola tatajja kikola ki ne Museveni nabwo yagamba Museveni nti gwe ne bwokola otya babani tisemulisa kunzijjako Museveni ali waso nzijjukira bulungi nnyo helikopita yadduka neyite nateete nekanyuga ki obupapula negenda emitiana nekanyuga obupapula ng'eyogera ku babanditi I remember n'amaaso gange obupapula nabukola ki so muzeeyo tuveeyo politics obote yakola miscalculation era Museveni we yagambira n'agamba nti kino kyali tekyetaagisa kukozesa mundu kati yakozesezzaaki so kati oli ku Mighty Drive program obuwangwa n'ennono abakulu nsoose nembaleka ne beetwalamu ku ngeri y'ebyobufuzi nganze nsize kubanga nti buli wemba opinioni zange bannanga abana mumpira kati ennaku zino nasigala kubeera host si wa opinioni za byabufuzi olw'ensonga nti nze wano nzijjawo kusomesa buwangwa n'ennono ne twerabira nti obuwangwa n'ebyobufuzi zibu nnyo okubyawula njagala okwaniriza mukama waffe Kigongo Bazanya Nenga atulamuseeko atubuulire ne wiiki ye bwetambudde. Amakya malungi abatuwuliriza era abatulaba mwasuze mutya Uganda era mwasuze mutya nno yonna gye musinzidde katusuubire emirembe. Sijja kulandagga nnyo okujjako okusiima oyo Namugereka Kyetondeka oyo Kataasa Mbuzi Kungo okubanga akyatukubidde emmomera ennungi era okubanga tukyalya abamu kwabo bezikyakubira enduulu nga tuli mirembe. Kale ekitiibwa n'ettendo bimuddire era amawanga gonna gamuwenga ekitiibwa nga bwe kiri era bwe kiba kaakano na bulijjo
emirembe n'ebiro n'emirembe mirembe weewaawo. Kale tweyanze nnyo tweyanzeege oye mulongo Kigongo Bazanya Nengo ng'atulamusaako era twebaza bajjajja abakkiriza okubanga nate atwegattako. Kimanyi namujjo wala kwabuze kata naye twebaza Katonda okuba nti asobodde okutusalako. Ensonga nga tutandikireko simanyi oba gujja kwa mulanga ojja kwa kusaba ojja kwa kwegayira simanyi naye abavubuka b'omulembe guno tusaanyizaawo ebintu bajjajjaffe batulekera. Bajjajjaffe batuzimbira nga bagamba nti balekedde baana bana bazzukulu. Nina sitole gye nabadde ndaba abaana batunze yiikazi 43 ez'ettaka. Yiikazi zino nga kuliko ebijja by'abajjajja baabwe, balata baabwe, basenga baabwe n'abaana baabwe. Bwe batunze ettaka lino yagula tebamugamba kuliko ebijja. Ne bagamba ne Lusinto omugamba ne kuliko ebijja. Kati omusajja amala osasula buli muntu amuwaaguza akapiki abaguzeeko 5 ku 10 bagenda. Kati omusajja asindika graders zirevolinga ettaka. Ogenda bamugamba ssebo ate bino ebijja tubikola eki? Abuuza ate ebijja sabulako bijja. Agatuuka nga kito kuliko ebijja oba kwawaddeko ebijja 18. Kati nga ate abaana nga bagamba tusasule tufune gye twala ebijja. Kati ng'omusajja yakwata obukadde 6 abongera. Naye nga ne gye bagamba ku mutwe tebalinayo. Ne baddamu ne bagula 5 ku 10 ne basengula ebijja okuva ku ttaka eddene bajjajja lye babalekera. Ne bagulawo 5 ku 10 bo ne bagula piki ne baddamu ne bagula buno 5 ku 10 okuzimbako obuyumba. So simanyi ddoboozi osobola okukozesa okusobola okulaba nga oba oli awo tuwa abazadde baffe ne bajja baffe ekitiibwa muzeyise butinda katandikirewo. Saasira nnyo abantu abaguze ettaka. Ate basaasirako ki? Jjajja mamume mulaba bwakulaza na overlapping nga n'agenda mu Indian Ocean. Abaguze ettaka bali kuki? Kubuzibu. Nti bano baabawa ettaka baabawa bwazike. Ekitegeeza nti ebyapa byonna ebyo kati biki? Bifu. Kati bano abaana beeyiwako muliro. Wanga omuntu okutunula emagombe waliwo ebijja by'oyinza okugamba nti tubikyuse nga Kampala bwakoze eki naye era wali badde oyita bajjajja abo bannannyini byo kubanga ffe twakyusaako ekijja nga kiri mu myaka taata ye yali yamusikira nga kiri mu myaka ezo kyali myaka nga 10 emabega naye okukikyusa nekijja kiyitamu amasanyalaze gano amanene ne batugamba mugyeewo ki ekijja ne tusikirwa ne muzeeyi ne tugenda ne mutabani wange naye we natiira amaanyi g'ekijja nti gaba maanyi twateesanga nina okuddayo ne taata enkeera ne mutabani wange tujjulule eki ekijja ekyo nalwala nze nakola ki nalwala omusujja doza bamala kusimula mutabani wange yagenda n'abajjo betaafuna ne bajjayo ekijja ekyo ne balyoka bakikola ki kubanga ne taata wange yatya okugendayo kubanga ekijja si kyekintu ekyokukola ki ekyokuzanyirako naye abantu njagala mbagambe nti obuzibu bw'ensimbi bwe mulina obwa booda ezo kubanga waliwo obuntu bwendabanga busente sigamba nti oba neegulumiza oba ki abantu baddemu bamanye nti empewo zigenda kubakuba kujulula ki bijja nze sinaba kulabako omuntu ajulula kijja nabeera successful sinaba kumukola ki kubanga nina n'omwami omu prominent man bagenda ne basenda ebijja najja abizimbako neera yafa bwatyo naye nga teyamanya nazimba mu kkubo lya musambo. So abantu bamaze gakola ki gazimba naye gye tulaga mu maaso ne batandika n'okujulula ebijja by'abajjajjabwe kubanga banoonya ensimbi nga bw'owulira ekigambo nti enki ensimbi Bungereza billions ne billions za sente
nakati balwana kusigala mu existence nga bakola ki babba bayingire Buganda mu kifo ky'okutereeza abantu ne basomesa Bayibuli nti mugigatte n'obuwangwa babaleka mu bbanga okiraba ne basigala nga tuli mu nankani kubanga bo balina batekinga obuvunanyizibwa ne bamanya nti obwakabaka buno basanga bwakola ki bwayonooneka baali balina okuddamu ne bawenda ne batereeza ki ne bayita abataka ne boogera nabo nebo batandika okuimplantingamu abantu baabwe basaapolo baani be badiiringa nabo ne bagaba amaki amataka ettaka ligabwa nga tewaliwo saabataka ligabwa nga tewali ki saabataka lidi kati bamala okugaba ettaka ndowooza olaba gye tweyongedde abambejja n'abalangira ne kabaka bakaayana emisango tegiriyo mu makooti empya zonna zikola ki abantu beeyagaliza okulya amasiga bayagaliza okulya ki obusolya lwa ttaka naye ng'ettaka lyagabwa nga bajjajjaffe babawa bwazike ekyakola obulungi ennyo nti singa kale baali tebabaazise abantu baali maze gaveeri ne bajja nabo ne beesenza abakine Katonda nakyo yakireeta naga nti abano kaba bakwasa eki kubanga olwedde Buganda ekitundu kyayo eky'obwakabaka kyali kyafa ekyobukojja bw'abaana bannaŋŋanda erukuli kyekitundu kyentuula wano nennumiriza naye nga abantu abasinga obungi tebakikola ki so nga ekitundu kya primary ekyatweko baana kiddayo mu bwamukasa w'ennyanja mu Trident oba Poseidon kati ebintu ebyo tulina okusomesa abantu bakole ki nti ekimenya Buganda kiri ekintu eki tiwaliwo obwakabaka obwatambulirangamu hatcheries Kibuuka Omumbaale okuva leyagwa mu lutabalo ku mulembe gwa Ssekabaka Nakibinge teyakola ki weewaawo nfuba nnyo okulaba nti ekintu ekyo nkiddiŋŋana wano nkikola ki nkiddiŋŋana kubanga bagamba Omuganda agamba nti addiŋŋana amawolu yagajjamu omukkuto naye bwe tunaatunula ne tutambula butambuzi mulambaalo bwe tuti nga bwe tutambula ate era singa kino nkibabuulira singa tetuvuddeeyo okukola niwali ode badde ekola ki etulyawo naye we tukoze Katonda n'aggyayo amaanyi n'agawa Abairanians bamazira Zoroastrians n'agawa n'Abarasha n'awa Abachina kubanga ffe tubadde tetulina osobola okukola mizairo tyogenda olwanagale n'omuzungu nga ainitiatinze new world order naye nettaka babadde bajagala wadde waligabana naye nga tolina kyolikolerako babadde bagenda liteekako omusolo likuleme babadde bamaze oliwayalinga nga liri mu GPS baliguze omusajja ayeesobola ali mu America obadde ogenda mukola ki kale ndowooza Mumbejja ensonga oziwulidde bulungi lwakuba nti ewaffe bijja buzzi bali tebinatuukayo naye simanyi lwaki binyinjidde nnyo mu Buganda nti mu bitundu ebirala banyaga bunyazi ekiriyo kyakunyaga ne mu Buganda banyaga kyo kituufu era banyazeemu nnyo naye okutunda wheeling fule kusinza okuya mu Buganda kyogenda mwakyoli nze nga nze mukosa okufunayo ettaka ndifuna naye kintwalira akaseera akawanvu ogenda mwankole nsobola okufuna ettaka naye era kintwalira obudde obuwanvu naye okujja mu Buganda bwe nzija kumakya saawa 2 manyi n'ettaka mu Buganda of course nga tebanyaze bunyaze nti simanyi omugaga yazze n'atugobawo n'akozesa kino wheeling fule naye nga sivaliwinze ebiriko naye ekyo nakyo kankikoneko ekintu ekyo kyonna abantu bakikola ki bakiraba naye olwokuba nti nno abasinga obungi bazaaliddwa mu generation eno ekintu kino kibadde kitambula naye nga kyawayalingibwa IMF yakikola ki kubanga ye omuzungu abeera ne pulaani ya myaka 2-3 wano bukya omuzungu avaawo okutufuga myaka emeka nti yajja ne mu kugaba ettaka yayinamu nti ndidda nditeekawo kino kubanga bw'otunuulira new world order beast program bwetambula noddayo mu protocol z'aba federal haze jjukira nti bo bajja baapugradinga mu kintu IMF ejja eragira privatization privatization emwanyi bazitta buli kimu bakikola ki
bakitta kati abantu bavuwala kyensuubira nti mu Kampala mulimu abavubuka abawera 1,000 oba mu Uganda nga bavuga boda nga balina degree ne masters kakadde lwe babatwala mpola kakadde ate bwemuba nga temulina bantu balina brain ng'eri ku super ego okusobola okuba nti eri ku surveillance erengera wala kubanga omwana tumuteekateeka kutandikira mu nnyumba kino tebakikola edda tetwalyanga mmere nga tewalimi kati abavubuka bakeera kunywa walaki bakeera ku ludo ne bakuba matatu genda buli kyalo kwebali abakolaki ne bagenda ku pool table kubanga tebalina abakumaakuma kubanga n'abataka bennyini abali emmengo ne batukutte butida ne beekuba emmundu taka sibe kiri kati mbulira ekyo ogenda kivaamu otya nga tolina bantu batuula mu deep state kubeera na bwongo Buganda eri mu bbanga abalala badduka bagenda wa Museveni baagala ttaka abalala badduka basigadde wa Kabaka kugamba ogenda okulaba nga controversy ng'ate Buganda mweba oleta mwebaki bwe mufiirwa ekitundu ekiri normalizing system n'okubuulira abantu kubanga mwe mulina ekitundu kya Poseidon ku nnyanja oli yagamba banene abaga nti eno bulijjo gye tubeera kwata lino bavuga amafuta ne gabaggwako enyanya ngimanyi kale muzikirize jajja waffe bazanya nengo naye ate nze omazano ojjako nze mbadde manyi bw'owuliriza muzeeyi akamansukira abantu nga temugenda kubiireba kale bannanga abagobezi munsonyiwe Mumbeja mbadde omujja akamansukira kuba muzeeyi bwamuwambye nedowooza nti ye abadde nogaa nti muzeeyi ajogereddewo kale Mumbeja mpe ndowooza ku nsonga eno kubanga abamutwala ttaka naye ttaka tulisaanyaawo Arange oyogedde mbu batunze ekazi mmeka 43 ndowooza kusinziira ku bunene bw'ettaka bwe batunze ne byoyogedde bye baaguze kiraga nti abaana abo beetaaga okumanya n'okutegeera tosobola kutunda ekazi 43 n'ogula piki esente zinala zaakoze nekijja n'okitundiramu obumotoka ne bagulako awafundafunda like ne bava awagazi ne badde mulamu obw'okweyiya babulamu okutegeera sirowooza nti balina nnyo omanyi kyenjize mu bulamu nti oyinza onnenyeza omuntu ensobi naye nga naye tamanyi nti yakoze ensobi so abantu beetaaga nnyo okuyigirizibwa nti n'ebimu babikola nga tebamanyi nti kyebakola kikyamu so bw'oyogera ku bantu abatunda ettaka mu Buganda twetaaga okutegeera nti Buganda ekuŋŋaanya buli omu nti wakati wa buli kintu kyetukola nti singa batransferinga city eno ne bagiza Arua ojja kwesanga nti Omuganda ajja genda gula Arua omusoga aguleyo so tuleme okunenya nnyo Abaganda okutunda ettaka olw'ensonga nti buli bizinesi ekolebwa eri mu central wana ate mu central Buganda mwetudde nti ne bwe kyandibadde kitundu kirala nabo baalitunze accordingly olw'ensonga bizinesi ezikolebwawo naye nti abasinga mu kyo batunze ne we batayina kutunda kubanga okutunda ettaka itizoke naye waliwo woyino taliza nogamba nti wano waliko ebijja by'abajjajjange awo tujja kubugirizaawo tetujja kutundawo naye nze kyensinga okugamba nti abantu bakyayagala nnyo okusomesebwa n'okuyigirizibwa abantu tebamanyi kale tweyanze nnyo tweyanze Mumbeja asimba ku butamanya so ndowooza abalina obusobozi era basobola okukisesinga okuyigiriza abantu ab'enjawulo bali mu kikoleko ndowooza obwakabaka bwa Buganda buno gwali badde ogumu ku mulimo newankubadde badde mugeza okukola naye ndowooza obutamanya bukyali bungi nnyo okuba kusobola ku nsonga eno muzeeyi kansooke malirize muzeeyi mukulu bazanya nengo atuweze nnyo nkomewo so munzikirize jjajja waffe musomesa waffe mulungamyi waffe naye atuwe ndowooza ku nsonga eno yennyini ey'okuba nti tutunda ettaka n'awatasaanidde kutundibwa muzeeyi yagambye nti singa oba otunda mu kibuga ng'olaba nti oba tawuni kansa amateeka tegakukkiriza ekitegeerekeka naye okuva e Kampala okutuuka gy'otunze ziri kilometers 1,500 ekikutunza ettaka kuli ebijja ate okomewo mu kilometers 2 kiki
mukama waffe akazinalo nkakuddiza. Olumu siriikirira ne neewuniikiriza nzekka ne mba ng'omubikire ne ntunulanga gwe biweddeko. Nja kutambula bwe nti okutunda ettaka tekyalibadde kibi kubanga mulimu ensonga eziteewalika. Kubanga nange kamwa koogera ndowooza ndi mu kattu akeefaananyiriza bwe katyo. Mulimu abamu ku ffe abalina mwoyo gwa nnyumba. Ti kyaffe kyawamu eŋŋombo ntera okugikozesa kyaffe kyawamu. Ne mulimu omuntu agamba nti kyange nzekka. Ne mubaamu n'omuntu agamba nti tekinkwatako. Soka tutunuulire lwaki omuntu yalisengudde ebijja oba amalaalo. Tuyinza okuba we tuli ng'omuntu oyo baamugalamiza oba baamuwummuza amazzi gamuyingira. Nga talinaawo miki? Nga talinaawo mirembe. Ekyo kimu. N'abagamba bannange munzije wano munteeke ewantu ki? Oyinza okwekanga ng'abantu abo baaziikibwa mu biro ebyobwerinde katugambe nti tetwasobola kumubikkako bulungi kabugo oba kumibwako bulungi ttaka nga twamusuulako kasubi tinaawe ogenza okugula ewantu nga tosubira ogenza okusenda bwoti n'ogwa kawanga oba n'ogwa ku buwangwa n'eŋŋumba gumba. Abantu abo batera okwogera ne bakugamba munnange wano waliwo amaka gaffe. Okitegeera osobola okubakyusa era omuntu oyo avaawo. Omuntu oyo ayinza okuba yagwa nga temwamanya. Okitegeera nga gye yagwira bali baamubuddamya naye nga katumuteeke wano agira awummulirako wano ng'ennyumba ye bwe munoonya oba ab'olujja bakola ki oba nga naye bwe yeenoonya. Mulimu abantu bano be twayitanga abapakasi bakayanda tiyajjanga okukola olumu avudde ewaabwe tebibadde birungi gyali. Omukulu w'omulujjo n'agamba mumuteeke ku lusalosalo oba mumuteeke ku kijja kyange ne bamuteekawo. Kati bw'omuntu oyo oba omusengudde ye taba muki mukambwe wataba mubi kasita omufunyawo ogenda okukola ki okumuteeka. Mulimu omuntu atuka n'akugamba nk'oyo okuteekebwako eddagala oba okunkolerako ebyawongo n'eggozirini naye n'atambulira mu bintu bwe bityo. Omuntu oyo osobola okumukola ki okumusengula n'akugamba nti nze nzijaawo. Kati nga nze jjajja mwami atuka n'atugamba nti omuvule gunnyingidde nnyo munzijeewo muntwale ku kijja ewa kitange naye ate nga gyayogera Bukoba gyagala tumutwale tumujje eka Nabulemu ng'agala tumutwale Tanzania. Okitegeera era ne bamusimulayo bulungi ne bamugjayo tebaamulekaayo. Naye mu mbeera bw'etyo tinaawe agenda okugula ettaka toyinza kuŋŋamba nti oba naawe tosoose kwekkenenya bw'oba ogenda kugula. Ensobi gye tukola esookera ddala ffe tetutunula butunuzi kasita mpaddeyo ssente oba ddala yabadde aguze lwaki yakutte obukadde 65 n'abubongera. Bintu bino tusaana tufumiitirize bano abantu abagula ettaka manyi okujja okudondola kubanga ezo yiika 40 something toyinza kuŋŋa nti yazidondodde. Watuka wiringi okuwongera 6 yaba kimanyi agenda okutuuka nga nammwe baguza oba mwe bamuguza nabo bayonta. Kubanga tukimanyi ettaka y'emu ku source of social capital. Ku muvubuka yenna akula n'ebiriko byonna oba kibanja kubanga bangi mukose tebasobodde kugula ttaka mu bulamu bwabwe nga tuli ku bugagga bw'abakitaffe ne bamaama baffe nga kwe tuli ng'oli okugaa nti yeevuddemu miliyoni 10 aguleyo ettaka kintu kiki kizibu nnyo. Naye lwakuba social capital ya inheritance nti gwe mugabo gwafunye kati abasinga bakoze ensobi egyo emigabo bagijaajamiza. Ngenda kugaziwamukko
kubanga ensonga eyo gireese era mbadde njiina mu ndowooza. Tutunule emabega bajjajjaffe baakolanga ebintu bingi. Ennaku 2 emabega Guludde ne yampadde obubaka naye nga bwazzenga mu kibuuzo. Nalabye nnyina omu ku balangira b'empeese naye nga ntambulira mu laddu. Nja kugereza ka firimu aka Magneto oba firimu giraba yaba X-Men. Naye nga ndaba nninga Magneto. Naye nga ndaba ndi mu element omwenda. Abategeera firimu bayinza okugenda okugiraba. Naye nga nnyina omulangira omu gwe ntambuliza mu bbanga nti abadda bbira naye nga mutambuliza mu bbanga. Kye nnavudde muteeka we muteeka ne muteeka ku jjinja. Nga nange neeraba naye mulaba naye nga twogerezeganya. Omwami kye yavudde ava gy'ava naye nga ndaba ava mu jjinja n'ambuuza oyina emyaka emeka? Ne mugamba ngenda kulungulaana. Naŋŋamba olimba. Ne mugamba gonzaala mu bubaka. Gonzaala. Naŋŋamba oyinza okunneegaana. Naye nga ndaba gonzaala ndaba tufaanagana. Nenzuukuka ne ngugumuka nga ntidde. Era nenzirawo wansi we nakomye wennyini we natandikidde ku lwazi kwe nabadde neebasera kwe nazze kwe nyini nenziza omutwe. Naŋŋamba kati njagala nkubuulira okulaga nti nze akulinako obuyinza era nti nze gweggwe. Nansitula nanziza mu bbanga. Nannambuza buli kifo kye nnali ntuddemu ne kye nnali nninyeemu. Nanzijukiza n'ebigambo bye nnali njogedde ng'ebimu sikyabijjukira nga kino nakyogera. Naŋŋamba kati njagala okubiseemu emyaka gy'ogamba nti gye gigyo ogikubiseemu emyenda 9 gy'emyaka gyo gy'okulungudde. Nagenza okwebalabalamu nga ndi mu bina something awo. Nensiriikirira. Naŋŋamba ensozi zino muziraba? Golooza gyali ki? Ensozi gaali makomera ga myoyo. Era ensozi n'amabaale gaako mu kukka kw'abajjajjaffe abasange nga sibodde oba Banyolo oba Bachwezi oba baki naye abasange mu bukkiro bwabwe. Waliwo amaanyi agajja gayakyusibwa mu buwangiro bwaffe. Kubanga nabajjonyola ne mbagamba tulina ebitundu bye tutambulyako ebitundu 3 ebibereberye ne tujja ne tukola ekitundu ekyokuna. Mukulu Sebutindaga n'abagamba ekitundu kya Trident naye musinga temukitegeera. Naye ne mbagamba nti ekyo ekitundu eky'obuzaale n'obutonzi kijjira mu kkobaane lya bulongo. Ne wabaawo ekitundu eky'obuwunde ne kijjira mu kkobaane ly'obulongo obumeka obusatu. Ne wabaawo ekitundu eky'obuwange ekijjira mu kkobaane y'ebitundu 4. Kati waliwo obwakasobeza mukosa obwatambulira mu bulamu bw'omuntu ku myaliriro. Kubanga tulina emyaliriro kwe tutambula tugamba nti kati tuli ku mwaliriro gwani? Tuli ku mwaliriro gwa kintu kantu muntu. Okitegeera? We tudda mu bwakabaka obutukulembera olwali tuli mu bwakabaka obw'omulangira Kawunyeke Kika Ennyanja Guludde omulangira Bamweyana. Guno mwaliriro gwe era bwe bufuzi bwe. Era bye biro bye. Era ze nsangi ze. Kati mu ebyo ebiro obwakasobeza bwajja butambulira kuffe abaana ba Nakalaama. Tutera okwogeza ekigambo obwa Nakaliika. Lukowe. Mu kussa ensonga ezo mulimu emyoyo egyewaggula egyakola empeta ey'omwenda ne gimenya ssemateeka ow'ekyenda mu omwenda ow'obutonzi, ne gimenya ssemateeka ow'ekyenda mu omwenda ow'obuzaale, ne gimenya ssemateeka ow'obuwunde, ne gimenya ssemateeka ow'obuwange. Kati ensozi ezo emyoyo egyo mwe gyasibirwanga
n'amabaala agabangangako mu maanyi g'oyo guluddene gyasibibwangamu ne tukka wansi mu buzaale. Olwaleero tomanyi era n'ebbanga lyemaze naawe tombuuzanga ngako lwaki gino emiti esatu tugisimba. Lwaki ensolo eno tugiwa jjajja nga tetugisaze? Ate lwaki abalala bagamba nti lubaale olina okumusalira? Abalala lwaki bagamba nti lubaale talina kusalirwa? Tukonfusing ebintu bisatu mu kintu kitya? Kimu. Tetwawula butonzi bubereberye, tetwawula buzaale bubereberye, tetwawula buwange bubereberye. Mu bwannawunigira mwe butambulira kubanga buli kimu kiina entandikwa yakyo n'ejjinja erikitandika nga tukizimba. Kati emiti gino galinga makomera ga mizimu na mayembe. Embozi okatawadda yagimpa ndi ku jjinja eryo kubanga neebuziza ebintu bingi. Naŋŋamba omuvulo ogulaba gukulira emyaka emeka? Ngamba simanyi bbanga naye omuvule gukulira ebbanga eriwerako. Nambuuza ate omutakala guli? Ne mugamba nagwo guba mukulu. Nambuuza ate nze eyo? Ne ngamba ha eyo n'akuuma akagisala kakuba enduulu nga bagisala. Nangamba naye tegugwa? Ne mugamba gugwa era bagukolamu ki? Embaawo. Nambuuza omanyi lwaki ffe tetwebakanganga ku bitanda bibajje? Olwaleero emmeeza eri awo mukose, entebe eno eri awo, naye okimanyi gaali maka ga mwoyo gwali gusibiddwa. Kati gwe wava eri nojja naawe osanze ku kibanja omuti osenze muki? Musenze musende. Musenze musende. Olaba oguliddeyo omuzimu nga gwali gwetuga. Osenze buki? Busenzi. Kati kigenda okuleeta okululuma. Gino emyoyo gikomawo gidda eri ffe no mu buzaale gitufuukira kawansazi. Ejjinja lyewayasa nojja enaku zotwasa bulikisireeti nemutema nemuluyiikuula kubanga yaŋŋambye nemuliyiikuula enseno temugenda kulya bya bugagga byayo. Noono ne bwafuga emyaka emirala 2,000 ngamba tata Musabba ne bwafuga emyaka endala 10,000 ezo tagenda kulyako wadde n'akasirikitu kw'ebyobugagga ebiri mu bulamu bw'ensi eno ku lubaale kuno. Naye ejjinja lino olikubye olijjeeyo olwaleero litadde mu nsonda y'ennyumba. Ogenze ku nnyanja ojjeeyo ejjinja olyesa olitadde ku mmeeza decoration. Okitegeera? Naye gwe tomanyi kye weereetedde muki? Leero ogenda kuzuuka omwana agugumuka ameketa amannyo ogenda okukola leero ebizibu tebikuvaako gwe gwe alina olutwe abaanabo be bafuna ebizibu gwataggwa mu bwenzi gwataggwa mu kulookeera gwataggwa mizezeze. Okitegeera? Naye nga kiri kye baasaamira ne bassa baakiteeka mu kkomera lyakyo. Okitegeera? Okukiwummulizaamu. Ffe nga twesulyeyo gwa naggamba ng'ogamba gwe omuvule saggula teeka ku ttaka ntwale muggyemu emba mutunde mu ndeeba. Nange bazannya n'engonzi zenguze olubaawo lutadde mu nju kuva nteeka kitanda mu nju tusiba tuyomba na mukazi. Era bajjajjaffe baakwatanga muli nanga ne baziruka ne bakola ebitanda ne bakwata obukuli oba embubbu ne bazingangamu emirukiro kwe beebakanga. Yensonga lwaki beebikkanga ng'emmambo. Lwansonga yamanya nti ensolo eno ngikoleddeko omutendera gwayo njijje mu ttale oba njiyizze nga njiyizze ne gwe njiyizze naye emmamba eno nja kugiwala njijjemu ekkoppe ndyebikke. Okwewala ogenda okwonoona kiri kye yatakolanga ki? Olwazi we yalumanyanga nti weeruli nga lwaliko ensonga yalutalizanga n'abagamba bannange baana bange nti mwategedde wali we waali ensonga waliwo omulangira waawo. Okitegeera? Ffe tuyina ekisansa
kiriko ejjembe lya jjajjange kigoye era jjajja we yaliteeka era weeriri naye banoonyeza ejjembe mu kika naye ng'ekisansa we kiri manyiwo naye waliwo omu eyatunze era mu mbeera y'emu nabadde ndi namuganyi ebugerere ye Kayonga oli naŋŋamba bagambe avuga kiweetiye agenda kuvaawo nga mukalu avuga kiweetiye agenda kuvaawo nga mukalu ono n'abaana be bwe bwavu bagenda okufa nga balojja nenzuukuka era mu kaseera ke kamu nga nfunaawo nenzuukuka nenkwata essimu nkubira munnange mubuuza waliwo atadde kiguleeda awo ewaka kiki ekigenda mu maaso naŋŋamba kojja yatunze era ebisansa bino badde bagenda biyisaamu negguleedde ekutta omuliro omusajja abuuseeko bubuusi katono akwata omuki bali mugezaako kuzikiza ki guleeda ne mbagamba ekisansa ekyo ekiri awo ekisooka n'ekyokubiri n'ekyokusatu mubiraawo biri mugambe kojja addiza omusajja ssente ze oba amusalire amwongereko eri emabbali netageza kuyisa kisansa awo era okuvaawo nene okweyongera temugeza twagenza okwekkaanya nga waliwo jjajja we baali bamuzika jjajja mukyala mukazi teyali azaala jjajja azaala bakojja naye ng'amalaalo gaabula bakojja babaddewo emyaka abamu muzeeyi tebakumanyina mu myaka kubanga jjajja asembeyo afudde alina emyaka 12 mu bakojja naye nga tamanyi nti naye waliwo amalaalo ate nga yali omukuba maama ba baali bamuzaala kati n'olw'ensonga eyo okukuleetera ekifaananyi kyenkugamba ti olwaleero mukosa abantu batunze ti ffe tweretedde nabe n'olaba nga oguze emmotoka nojja ogambe mwannyoko oba mwannyinaze nti munange ebikobere naguze akamotoka mugenda okusanyuka akamotoka ne kabaleka mu kiira temudda kitegeera munange nzimbye mmaliriza ogamba okuva ina kyaza abagenyi ewange okunsanyukirako neereetera balogo naye nga tomanyi gali amaanyi ge wasomboola gye wagajja kati olwaleero agenda okuzimbaawo ekizimbe oba agenda okuzimbawo oba apartments oba woteero ojja kwekanga nga emyoyo girinnya abantu n'okubasumbuwa era jjajja kankwateko jo nabadde ne Naalongo na Mirembe ne mugamba ne Serukeera ne bagana naye ensi yaboononekako etya neetuuka wano kubanga ekintu kino tukikutteko ne kitandika jjajja okwetereeza kubanga kino ekintu kya nsi tibwe tukikuttemu ne tukitoga eri abalala ne bakola ki ne batagala emmundu zikola ki naye namubuuziza nti ekintu kino kiyinza kitya okwononeka ne kituuka wano emyaka egyo gyonna mwali luddawa ye yangamba ekintu eki mwawakankula bajjajja mmwe bawakankula ebintu by'abawarabu ne bajja babikola ki ne babiyongeramu gwe tunulira ebbaluwa kabaka Leopold gy'awandiikira ng'awandiikira abamisani abajja mu Afirika okusomesa mujja kuginoonyerezaako abamu mujja kusobola okuginoonyerezaako ku mitimbagano kweri naye muku be yabakugira ng'abagamba abakuutira sijja beyabakuutira temusomesa muddugavu kyamanyi kubanga temugenda kumusomesa Katonda kubanga Katonda amumanyi temumusomesa kuba w'amaanyi naye mumusuusute kuba wa kitalo kubanga amaanyi gagakola ki agalina kyova olaba olwaleero ekibuli kuliko muzikiti erubaga kuliko kanisa na Mirembe kuliko ekereziya okitegeera nti bo bamanya kye baali basumulula tigenda oteekewo ekkanisa sumula teekako eddwaliro siikuula ekiriko wekinaalwaza mukose ajja kujja mugambe kankuteekeko emikono bamanya kye basumulula ate ne bamanya butya we bakikwata n'okukiziikira ddala bw'ogenda n'osoma kye bayita Primacy of Orthodoxism oba okujja emizimu ati ne bakiyita Carito Paolo
okusoma okujja emizimu mu bantu oba okuteeka emizimu mu bantu. Ekereziya Katolika yakiyina nga bajjamu abantu emizimu, naye nga bw'otunula emikolo gye baakolanga ng'okujja abantu emizimu oba okuteeka abantu no sapule yali yakutambulirako butambulirwa. Mulimu ebitabo bino tuyita ebitukuvu, nze byesimanyi oba bitukuvu basi bitukuvu, naye ebitabo bye bakansiramu bwino nga yali alaga ebyama by'abajjajjaffe ebyebuziba ebyali biraga butya, kubanga abaali bawandika basobola okukola ki? Okuwandika ng'eraga butya omuntu waggyibwamu amaanyi g'omuzimu bwe gukola ki? Olwaleero omukoso osobola okusoma okuwanga ejjembe, okitegeera n'olitegeera, naye toweebuzangako lwaki jjajja w'abaana akugamba kano kama ka lubaale. Ekimugambisa nti kano kama ka lubaale, nze omukongozi gwatuddeko n'akinkisa, naawe gwawangidde n'akikkisa, omanyi lwaki? Lwansonga nze nyinza okwekobaana naawe olwaleero netuwangulula ejjembe eryo, oba nyinza okukukotogera nenzijjamu ekyama ekyo, okitegeera? Kati oba ogenda okuwanga ejjembe takubuulira nti kino kiri kyova watuuka okuwanga olina ekitundu w'owangira naye neyeewangira. Era ne mbagamba ebiseera ebisinga nga mpabulamu ku bannange abakola ensonga ezo, okuwanga amayembe si kibi, naye owanze eki? Kubanga obugagga tubuyina. Mukose tewali kikwetagisa kuwanga kikondo kyetuyita ekikondo, tikampanga ekikondo ekyobugagga. Tukola ensobi nojja n'otumajjajjaawo emirimu gw'omutuma mirimu, njagala kugaggawala, njagala ssente, njagala musajja, njagala baana, naye nga towuliriza ddoboozi lya jjajjaawo lyakugamba katawadda wali mu lubereberye oba mu buwange oba mu buzaale nti ensobi yavaawa. Okitegeera? Kati nze nsobola okukubuulira ensobi we zaava ku Bwakabaka Nakibinge kubanga banzizizzaayo mu magera. Naŋŋamba ensobi eno yali wano, yanzizizzaayo nandaga ku mulembe gwa Golooba. Naŋŋamba ensobi yali wano, nanzizaayo ku mulembe gwa Kintu gwe tuyita Kato Kimera. Naŋŋamba ensobi yali wano. Ne tosobola kujja n'okeera enkya n'oyanja byama kubanga bikugambiddwa. Gwe omuwulirize waffe oba omulabi waffe ali eyo nga obadde oli mwaka kunkuna timala gagula bwensanze, olumu ogula ekibanja nga kiriko oluzzi lwakyo nga waliwo omusambo ogwali gunywerawo amazzi, nga waliwo emizizo gyawo gwe togimanyi, kubanga ofunye sente zo okuva mu Bawarabu okubya ekyeyoze n'obukadde bwonkaaga, osanze Mukose n'ekigongo bayala, tujja kuwaayo. Mukose musajja watunenga obukadde nkaaga abadde bumwekubya mpinga nsiri nga tabuulirangako nange nabukwatako ddi. Okitegeera? Afunye akakisa akabukola ki? Naye bukutte naye nga talina manifesting plan kyagenda zikolamu. Ojja kusanga leero afunyeeyo ono, enkyafunyeeyo oli, enkyafunyeeyo ono, enkyafunyeeyo, kati agenda okutandika okubalaabalamu akola ekintu ekiri meaningful nga n'akasente kakoze eki? Kaweddewo. Ate bw'alaba awo nga bazannya naye nga akakutte akakozesezza mu butuufu bwako ng'agamba ate ono lwaki yazifunamu, lwaki nze nakola ki? Kyova lambagamba nti ebbanja ly'omwenge lisasulwa mwenge, amalusu g'ettaka gaba ga ttaka. Bw'otunda ettaka nti ntunze yiika, ate togenda kugula poloti obwempita obusiru obuyonke era obufungula ndiga obuloge. Sisobola kutunda yiika namba pozi nga mbadde mu kibuga nengenda nengula poloti ya miliyoni 4 mu kibuga. Genda ogule wanene kubanga obugagga bwa jjajjaabo oba ogenda obugaziya. Okitegeera? Ebiseera ebisinga tubagamba n'oba ova ku kibanja ekyo nga mubadde mu kitunze nga kuliko emiti, fuba okulaba buli muti ogubadde ku kibanja ekyo ogujjako ettabi oba ogujjako omulandira oba oguyoola ettaka n'ogenda n'oliteeka mu ki? Mu kibanja ekyo ky'oguze.
jeje mikolo gye tubagamba ebiseera ebisinga gye tutagala kubabuulira kubanga nze najja kusomesa nsi nze sajja kukola ssente najja kusomesa ki gwe gwantumu kusomesa nsi kubikkula bantu oli nabbi naye oli kubanga ayagala akasente aga ogwo gwatwekisize ogwo gwatwekisize si twekisize kubanga ensi yaffe ekola ki esaanawo eggwawo ffe tugisaanyaawo nga tulaba omuchina yonona bimeka ewaabwe nze njagala ogende eggwanza olabe n'ensozi eziyiika bakwata obutimba ne babuyiwako obutimba ne bayiwako iron ne basibako omuddo ensozi zireme kubumbulukuka naye ono tesobola kukikola bududa oli azze asanze ekibanja kiriko emivule kiriko emisizi kiriko emitakala kiriko emiwo kiriko ensaggalanyi kyonna nakikuba ku ttaka nasooka atikka loole y'amanda neyolekera e Kampala nakubako kasooli jajja tunulira bujuuko ajjudde bamwitaani kalitunsi genda ku kibira kyekampiringisa mumpanga emiti gyonna gyakola ki mulimu emiti era kwegamba kyomuva mulaba nti waliwo wano agenze n'agamba nti Apollo ne Museveni gubasaza mu kabugu awandiise wa nange mulabye naye nze kambabuulire nze sirina gyengwa naye nga era y'omu muzeeyi omu ku bo bawagira ekintu ekyo nkugambye okutandika okwonoona okutandika nze kyakukyogera kati sirimu ndi mu byabufuzi era mbitambuliramu naye ensi eno okugyonoona ekitundu mukama wange President Yoweri Museveni naye wakiinamu omukono yakirinamu ne banno era agenda noyogera akantu n'ogamba tunulya bajjajjaffe bannadduli baafunamu ki era olwaleero tulwana Museveni ave mu ntebe nze nabagamba yenna agenda okujja okutuula ku ntebe alamule ensi eno akakase nti agenda kuzzaawo obutonzi kye bwakola ki kye bwali butambulirako n'ekyo obutonzi kye bwali bugamba oyo ajja kutuula ku ntebe akola ki awangaalewo era alamule oba Kyagulanyi oba mugati gwa bata yenna oba mawu naye yenna bw'anaakola gozirini agenda kusiŋŋana ekintu kyekimu olwaleero ow'ekitiibwa Museveni abantu kyebaba jjajja kyebaba basooka okunoonya nga tudisikasinga bano bonna abaana bakyagulanyi basooke bamanyeeka ekisinza okuleetera wano Buganda obuzibu amazima ga Katonda mu ggulu essaawa ero bwebabuuza nti akasolya ka Buganda kali luddawe tewali amanje kali ako wundoza okalaba ako ke Magombe naye akasolya kennyini akatwekobe akatuulanga ku nsamizi tekaliwo era kyova olaba nti tugenze ne tufuna obuzibu tugenze okumaliriza ng'abataka ate bagenda kunoonya ttaka wa Museveni yesa abataka ate temwamu wali akatongole kambuze temwamu wali akatongole ani abaamuwa baamuwa n'omutuba ne bagusimba kati ate munaamwegaana mutya gonna ngamba otya nti toli kitundu ku ye toli kitundu ku bo jajja abantu kye tubagamba ti ekitundu kyaba yayogedde waliwo we yayogedde n'agamba nti mulina omugabe e Buganda tiyani timutebi ne ekitundu ky'abaana bannyina abagabe ekya Buganda ekyatambulirangamo obwakabaka bwa Katokayima bakisaanyaawo kubanga ekyo ekitundu ekyatambulanga ne kigenda paka mu Bizinga Esese nga kiramulira Mawokota ku Mutala Ntebe okiraba buli kimu kyonna bakikola ki kati munaafuna mutya okubikkulirwa nga temumanyi na mulongo wa Kasolya Ssewaswa wa gyasimba oba gyakuumibwa sooka osimbewo muzeeyi akati olwaleero oyinza okubuuza abantu mu myaka gyo lwaki oli mu Katuliki nsobola okuteeka abantu awo ku sitesukweya nenkwata kibooko nenkuba abantu 10 buli omu kibooko ng'omubuuza lwaki oli mu Katuliki mpa ensonga lwaki oli muki okimanyi nti buli omu mu Katuliki lwa nsonga taata yali mu Katuliki nga n'eddiini gyalwanira obuwaze
nga mazima ddala tagimanyiiko nabyekusika ebigikwatako. Jajja waliwo n'omuntu okukyusa ekigambo najja yeeyita nti mukatuliki yeeyita muki mukatuliki naye nga n'ekigambo mukatuliki takimanyi naye nga bw'okyanjuluza wano mu Buganda buli muntu muki mukatuliki. Okimanyi nti mukose mulimu abaana ab'obuwala be bagobezza abasajja kubanga si Bayisiraamu. Mulimu abaana ab'obulenzi be bagobezza abaana ab'obuwala kubanga si balokole. Yes. Obulokole bwenjogerako obwensangi zino naye nga byonna biva ku ki? Butamanya. Kali akantu kenkugambye ti twabukira ekintu kye tutakola ki? Kubanga nti nze nyinawe nadde njogera naye musajja mukulu profesa nanga ne kati ejjembe lisobola okujja ne likwata emmundu ng'ate wenzijjayo emmundu ejjembe lidduka ne mubuuza jjembe kika kiggwe lyoyogerako. Kubanga luba waba mu butonzi oba bw'omanejinga okkuba essasi erisooka eryokubiri weesanga magombe. Kino kibabuulira sisobola kwetunuzaamu kamera oba kutunuza kamera mu nsonga ezimu naye naali challenge nze omuntu omu jakwenyumizayo akaboozi katono mu bufunzefunze ngenda kukola omu ku ntebe zaamuguleyo kukola olutabaalo. Abo ku kyalo eyo Kigungu bakimanyi basajja bankwata ku road block bantuuza banzigisa ebintu byange nga ndi kuva ku mmindi yange tokwatirira bintu byange simanyi gye wakodde avudde wali abadde alya mambaze muno obugalani bw'abamagye vuddeko waya ansagudde ngwala ntuuzizza wali bantuuzizza eddakiika nga ziizo nga asooka onaawero ojja kgenda nembagamba no munange mwesikudde kyemutakola ki kyemutaasobole naye kasita enjuba egole oba nga nkyali wano nja kutambula ngende byonna mbibalekere ng'oli agambye no twalabaalaba dda nga nsirika naye kama mulungi muzeeyi mugula ajja basanga ng'agamba mutabani wange mumukola mutabani atumanyidde wano atuzzeemu nga bw'ayagala kale mumumpe muzeeyi tukyamukwatidde wano nga kale mumpe ensawo kubanga byabadde aleeta byange nga bagaana nga bamukambwe ne muzeeyi katono bamuyiseemu empi nga nsirika oluvannyuma nnyo nga banta banziriza kasawo kange nkwata mindi yange nga ngenda naalongo nga mpita nga ngamba jangu mu jjinja ngamba omuti ogwo ogulaba eno nzigireko ensigo 5 nga mbuza babadde bameka amugamba babadde 4 naye 3 babadde bakambwe nnyo naye omuti yabadde ki mukambwe. Okimanyi beesanga mu nnyanja nga n'emmundu zaabwe bali eri mu nnyanja nga gonya zibeetoolodde naye nga tebamanyi ngeri gye baagenzeeyo. Omusajja n'ava ekigungu mu barakisi atwala barakisi najja n'afukaamirira nze mu maaso gange ng'ate abe batutte si babatutte na bumundumundu mwabamanyi ekika ky'emmundu eyitibwa pikke. Naye olwaziro luli olwa maama Namirembe awo ewamugula weeruli naye gonya zaabeetoololanga ziti naye nga buli omu yeebuuza engeri gye yazzeeyo takola ki nga tamanyi naye nga bannaabwe babanoonya ku kootagadi bwe baba badde nga tewali amanyi gye bali ne basooka basiitaana. Lwaki mbagamba ekintu kino lumutera okunyumyayo obwozi nga buno sigamba nti mampa inspiration naye mba njagala ngamba omuntu nti tuyina nnyo empaka. Osanga lwaliro kanisa ya mukulu Kayanja naye nga yeese Muganda naye ng'azimbye Kayanja ka jjajjaffe Kabaka Omulamba akaaliko ebyafaayo yataddeko yeekaalu tugendewo Omusumba Kakande oluzzi olwo lulaba singa Mmengo yali etegeera nga n'abagitambuliramu balina okulengereza ebuziba singa olwo oluzzi tebamukkiriza kuluzimbira mu kkanisa. Okitegeera nkulaga enfufuggaza enzikiriza zejjenga efufuggaza amaki nga ntambulira ku kyo kye bakugamba jjajja kye yagambye nti bakwata ebintu ne bakola ki kati empewo ffe zituleka ne twonoona empewo zituleka ne tukola ki twonoona. Olwaleero mu mbejo oyinza okuba ogenda mu lugendo
nga tewaluwabidde ejjajja n'ogenda ne lukusala byemulya nti basi ebadde etambula netta 10 kubonereza omuntu oyo ng'ayina we yakola empaka bamugana okukola omukolo n'agukola bamugana okukola ekintu kolubale kati kansanyeewo buli kyokola ki byo byowulya nti ekizimbe ky'omugagga gundi kyakutta omuliro abantu balina effutwa nedda gajja ne gakikoleeza ne gatambula ne gakola ki ate gogenda kuliwaabirawo jajja twafuna obuzibu waliwo omukazi omu olw'ebyenfuna yatundibwa mu buddu muwala wa Mbaziira n'alama nti bwe mbanga nfudde munzizangawa kukika bannonanga tebafaayo mukola ki kumuwuliriza ne bwe baali basindise bagende bamunone ng'afudde ne babasindikira squad muganzirwaza n'abasindikira ki era bafiirawo mu mpanga kati kyenjagala mbagambe nti bagambe kimu nti jjajjange yawoneramu awo kubanga y'omu ku baawona Lubaale abantu abasinga obungi tebakimanyi nti Lubaale Buganda eno bwe yali esesetukira ddala okuva mu kika ky'ennyonyi ennyange nga batunzaani batunze yali n'abagereka Ssuuna amutunze mu Bawarabu olw'okuwaana naye nga amaanyi gonna gakkira ku ki era ndowooza olaba ensi yeewunzika amafuta gonna ne gayiika eri ne bagaggawala bakola ki ne bagaggawala naye abantu abasinga obungi bwe twogera ebintu bino babitwalanga ki yamulyamu emmundu ya zaabu egyo emmundu ya zaabu olwaleero emmundu ya zaabu egiraba yatuuka ku mwanga yevaako kalumanywera okwokya abajulizi bwe tuyita abajulizi emmundu ya zaabu kubanga mwanga agenda okuyigga akatebe kamumira yayita ku luki kino kyenjogera nkyogera nkikakasa nejjajja ne waba alinnya ku jjoba asobola okukyogera ng'akikakasa ddala mwanga ng'alinnye ku jjoba asobola okukikola ki emmundu yemuggyako waya agenda okutuuka buli kimu kimubijjirira kiringa mukusenga obadde olina akasaati ko kwayagala akalungi n'osanga ng'omwana akakumya omuliro kolo ne oba tubadde tukuba muntu obusungu butandika okulaba buli kibadde kisobye naye nga akantu akakusipaakinze kaali kaki katini nnyo kati bino byonna ajja alina obusungu bw'abano bapolokagwa okuzanyira ku byazaakola kubanga ye nga mwanga yali ayagala nnyo okunoonyereza obwengula era yanoonya nnyo ennono z'abajjajja be ng'ayagala atereze ebyali byasoba ng'ayagala agola ebyali byakola ki byasoba naye tunula akasipaakinga okutuuka okutta abajulizi tuvudde mubajulizi obwakabaka buyuuze naye nga kyekiri kyembagamba nti kijja kitutambulirako ekikolimo okitegeera kati emmundu yali ajagala nnyo naye n'atamanya nti emmundu yali yajjajja mukyala bamulyamu olukwe lw'emmundu eyo obumundu bamulyamu emmundu naye agiterese kyovula mulimu amaka nosanga nga babadde bagagga mukose taata oluva mu maka ago ne baavuwala obwavu ne bujja nga buki bungi mumbejja nogera n'ofumbirwa mu maka agamu nga gabadde maavu ne gagaggawala ne basituka anti abantu abasinga obungi jjajja kye batannaba kumanya waliwo watandikidde okwogera n'onsanyusa nnyo nogamba nti jjajjawo naakugamba ebukojja akati abantu abasinga obungi bakyalemeddwa okumanya ti ekitundu kyebukojja ewaali bonds ezasooka tovola nti bwe twayogera ku kigambo bonds nabagamba nti kikyali kiwanvu nti ekitundu ky'ennambi ekkobaane liri eryakolebwa ku kiremwannyina mirimu ebulimu mayanja kubanga abennyonyi nyange bagamba nti mpa omugo gwange newereekereze mukyambadde mulimu engo kati ekitundu ekyo abaganda ab'omulembe gwa kintu nga zze nga bamaze okutabaala omutala Ntebe bateekawo bayita kunebalama mayanja n'okutabaala Bemba Musota nakyo kyali kibi eyo problemu bw'otunuulira ab'olugave balina ebbanja era muzzukulu wa Bukiibi Ssebuko yenna atambulira mu b'olugave bonna bakyalina ebbanja balina ebbanja
ogende kubaki kuba eŋŋonge nebo muba mulaba nti Lubaale abadde nga abantu abatawanya ng'aganye okutereera ng'alayinimenti y'akasolya olutembe nga lwakutuka mu Bwannaalongo kati nga tulina okuddayo tuzeewo bonds empya oba ekkobaane kati buli muntu alyoka akole ki kubanga obutonzi buli bwetoolera ku mukazi era yayambala engule ey'amatabi 7 teriyo omusajja ayambala ki ngule kiringanganga wano Kabaka bwe yali awasa waliwo mistake yakolebwa yali nene nnyo era omugenzi mutyaba Emengo era Kabaka tateekeddwa kwambala ngule Kabaka bamufukamiza babishop abakopi bamufukamiza nga bamugatta nani n'abagereka abajapani bakuŋŋaanya bukuŋŋaanya ki nsawo na makamera ne kuvaawo bakuŋŋaanya tochi zaabwe nga zino ze mwaguze biki byonna ne batambula ne bakola ki ne bakuba n'essimu n'ebyali mu lubiri byonna ne babikuŋŋaanya ne badda ne balinnya ennyonyi ne bakola ki waliwo akantu muzeeyi kubanga Kabaka abeera solo wanu talina muntu yenna gw'afukaamirira n'olwokuba tubadde tetukola ki tetumanyi ate nga ne Kabaka yennyini bamubuzaabuza abataka ate nawe mbuuliza neŋŋamba nti sinenya omulangira Ronald Mutebi simunenya we simunenyeza we wano gw'onaasomesa ki munno nga gwe tewakisoma nabagamba no nabuuza omuntu awo Emengo empyaso kyeki oba omubumbiro kyeki ate ekibbo kyeki nga tayinza na kukitemeekerezaamu makulu gaakyo boloza lwaki Omuganda mu lulimi olulwe akabina ajjana nti kabina oli naakugamba nti ebbina oli naamukkola bwe tuyita okumukkola n'aliyita erinnya ly'essijja kwatula oli naagamba nti lino kugunyu kiba kikyusizza ennambika kintu kyekimu ekyo tekikyusizza ennambika okugamba nti buno busa oli ajja gamba ti zino nkulunguse za mbuzi oba buno bubi bwaki omulala n'agamba nti enkebuka okitegeera naye ng'ensabye katekoze eki yanjawulo nti wa wookoleredde ekintu ekyo okitegeera nti nga mpumbawumba ensonga eyo kubanga era yeekwanya ku kiri kye tuyita bondi kubanga ndaba mumbejja ina akantu kenjogeddeko wali neŋŋa nti buli muti oguli ku ttaka okwo olina okugujjako ensonga kulaba kibadde kikyakwokya kankimaleyo nti obuyinza bw'abajjajjaabo oba ogenze nabwo olwaleero baana bawala abali bavuddemuko ettu mu bugende bamutali bugendere munansonyiwa nja kubagamba naye muyina ebbanja eryalubanga nebbanja ewasse wamala eyali yeeganziseeko ku lubalama lw'ennyanja nga wali weeganziseeko ku lubalama lw'ennyanja nawe oyina ebbanja ewasse wamala awo be bangi akati bano nti ngenze ku biiki kiggweredde kuki ku beach oyina ebbanja ewa Mukasa buli mukazi eyali yebikudde kkundiri n'amabeere ge nga tannabutuza lwa nsonga nakka ewa Mukasa nawe oyina ki ndeba nti bayimba andi kati bwe nkugambira n'agenda n'avuga obwato kubanga nagenze nenneekanga ti nange bazannya n'eŋŋondi wano waliwo akawayiro akankutte neŋŋamba omuntu agenda kuwugira mu gomesi anti nkugambye mulimu ebifo ebitakkirizibwamu kugendamu kati nze ekyamazima nkulya mu mbejja sikyasobola kweyambulira nnyanja kuba kati ewa taata mba mukubye obuko ewa Mukasa mba mukubye obuki obuko naye ate we ngenda ku luzzi nsobola ogenda ku luzzi neeyambula nenzira mu mazzi Bwannaalongo nengenda mu mazzi nenkola byenkoze ki kubanga eri ate mba mwana mba wange kubanga nfuga wange we ngenda ku mugga nsobola okweyambula nenkola byonna byenkoze kubanga nawo mba wange ki naye ate we ngenda mu lusozi
neneeyambulirayo nga siina nsonga enneeyambuza oba neneeyambula nga ngenda kugoya menvu oba nengenda mu kibira neneeyambula nga ngenda kugoya menvu eryo liba bbanja muganda wange kati nazze nfumiitiriza nguzzayo ku kali ak'obuyinza bw'abajjajjaabo nti bwina we bwatambuliranga mu buna bwenzijamba nnyonnyola okitegeera mukose leero ne bakugamba tojja kugula kitanda ng'okyagala ne bagamba ekitanda kifulumye tetukikola ki tukyagala guludde ne yaŋŋambye nti nzikuwadde naye togula kitanda nga maze n'okukola oda y'ekitanda nanga naye togula kiki mpozi ng'ogenda kunteerawo kyammambo nammuli ne basajja ngalamidde yange entebe ey'emmuli naŋŋamba emmambo yange eyo giraba nali noonya emmambo y'emmondo naye omwami yava kanna bulemu nakubira kigwagwagwagwa namugamba nfunye emmondo namukadde ke kamu nga nkubira kigwagwagwagwa okumubuuzaako naŋŋamba nonno gwe wali onoonya emmondo omwami agifunye gikime naye nga ŋŋamba emmondo yange nze ngikoze eki ajagala ku ntebe ye ye kwagenda okola ki okutuula naye kati olwaleero mukose okireseewo okigambye omwana nekino ekitebe oba tata yatuulangako kyaki naye nga ku kitebe kyo kweyatuula kwewakengeranga n'olabirira abaana takikutte takyokeza n'omuliro kati akikutte akikoze eki kumyeko omuliro kyekiri kyendaba nebajja oyo shiriki abo bashiriku ne mwetwala ne mbagamba nze tewali kanzu ya musiraamu kanzu ya muwarabu kiwulira ne mbagamba tewali ntasoomya guba mukaaka ate era jjajja kankubulire nze bampe kanzu naye natya nnyo nalungo basooka bwe nali nsamira basooka ne bampa ekifundikwa ky'omuzimu nekyalubaale nga biringa bisatu kibeera bibiri bisatu kisooka omusajja asookera mu kanzu ekifundikwa ky'omuzimu ekifundikwa bakufundikira okakasiddwa nga jjajjaawo akakasizza ekifundikwa ntuuka ekiseera nga ntambulidde ddala kubanga olunali ntambudde nga ntuuse ne ku ddiba lyengo n'omulongo wegundi wa maaya mutegeera ebyo tebabimpanga evola nti baleeta samereka naye njagala nkutegeeze mbangira mbaga ebifundikwa byange mwabinsaba nembiza kiki baga nti yakugambe muwe sente agenda agule olubugo kati olubugo olwo balukola bwe bati baluzinga bwe bati ne balusalamu bwe bati ne balukwambaza then notunga muno ng'oyisamu emikono akati era neewuunya nnyo nti ekanzu eno tugenda notugirowooza nti yajja ku busiraamu n'olwokuba nti nobo baafuna civility okuva eri mu Egypt kubanga bw'otunuulira ennyambala y'abafalaawo bayambalanga maki makanzu era bw'otunula ennyambala ya jjajjaffe Kawumpuli gyayambalamu ekkanzu ye si yene ekkanzu zetwogerako zino ekkanzu era yo teba namikono tunula ennyambala y'Abalooma gye bayamba kakati eyo ekkanzu eyo abantu abasinga obungi gye batamanyi nti omuntu bw'olootuka ku levo y'ekkanzu ekifundikwa ate gwe bagaba ebifundikwa kubanga levo y'ekkanzu leero kanyongeremu kalevo k'ekkanzu bakategeere levo y'ekkanzu yeewa omuzimu obuyinza mu bwakatawadda kubanga omuzimu yeeringanga olwaliriro lw'empewo zonna emmandwa mayembe misange balongo kubanga mu bwattonda obubereberye mu bw'obuwanga obubereberye omuntu eyali akantu yaweebwa obuyinza n'amaanyi okuba nti yakola ki yakulembera kyova olaba olwaleero emmandu ejja kulinnya ku mutwe mu mbejja eyogere ebyayo byekola ki byeyagala ekugambe nti genda wali onzigirewo olwazi lwange mwe natuula kyova olaba twatuwanga ejjembe onoonya ensozi
bakugamba noonya ensozi oba 19 oba 9 oba 9 oba 9 buli lusozi lubaamu amaanyi gaalwo gwenza okulaba ng'akayinja fe twali tufiiridde mu lyato lwa mwana kati olaba essimu eno ogiraba okutuuka okujogeza erimu ensozi amayinja mayitirivu obungi okitegeera kati wenkugamba nti yoola ettaka lino lijjewo litwale temako ettabi ge gasooka nayo nga gwe tonnazimbayo na nnyumbayo maama njagala tunzike tuyiteko mu bibuuzo kale mama wange nga tonnazimbayo nnyumbayo oba nga tonnakolayo kintu kyo kyonna kigenda kuwangazaayo osooka kuwulira ddoboozi ly'abajjajjaabo emboozi mpanvu okutuuka awo leero tuyiseeyo lukwakwayo naye nga bwe bwobaka nyinza okuba bwe nabajjidde ate obukyasingako awo obungi era yagala okubunyumirwa afune akadde asengejja ogw'essoomwe tutuule muwe ebyama ebyakatawadda maama wange ekibuuzo kyonna ekiriyo nja kuba musanyufu okubanga nkitandika omukulu Dani agamba mwebale tutwalako mu masiro naye nsaba mutuwe akanyomero mu masiro specifically ak'ennono ne jjajja bazannya n'engo mutugireyo ekifaananyi kya lubaale mu kifo ekyo ekintu ekyo kansooka nkikoneko nakirabye dda wano walabye show y'amasiro muzee mukama wange show wagiraba show nagiraba bulungi nnyo era nagyekkenenya so nagiraba naye kati nze ngenda kujyayo ekintu eki kimu ng'amasiro ago gakyalina ebiziziko ebyebika ebiziziko wabiraba bino ebyetolola bwe biti nga gakyalina ebiziziko ebyo era mujjukira bulungi nti waliwo lwe baagayomberamu batusomesa bulungi nnyo ebiziziko waliwo lwe baagayomberamu nga gatandikibwa okuzimba omulangira omu kabaka oba n'alagira ebiziziko ebyo ne bakola ki waliwo ensonga y'ebiziziko ebyo nkyogera wano saagala kikola ki njagala abantu bakitegeere ti buli kika kirina omuziziko empanga yali nkyamu ebiziziko tebabisiba magombe era omuntu asinzizaawa wali olabyeko piro emagombe piro naye kiyinja ke bakuteerayo ng'oyingidde eri mu mwana ndaani goloza lwaki bakijjayo ne bakiteeka wansi mu bigere ebyo pozi oli mukyala totundayo magombe situukangayoko so kale kyekibakugamba nti emagombe tekubibwa mbuutu songa nyingi eziri okwo zesijja kwagala kutambaala naye oli waaba awulira ayagala akanyomero ak'okuyiga n'okumanya tojja ngambega kubanga sibegeka tojja ngambega kubanga sikola ki jangu oba oyagala okuyiga jangu oba oyagala okusoma ewange seekweka enkola nagibakola ki nagibagamba era enkola buli agimanyi ayagala okuyiga ajje tukole ki kubanga sigenda kgenda magombe n'amagezi ate sina gye ngatwala newankubadde nze nagatabaalira nengasasulira obudde bwange n'essanyu lyange era nammwe olwalo kyemukola lino tuli ku lutabaalo era tuli ku luwalo lwaffe waba ayagala okuyiga ekikirako ku kyange ate tatunuulira batudde mu bifo ebimu nze ajje mugambe nti genda mu kifo gundi otuule omanye otegeere ate bannange njagala mbakuutire si buli ayogera ennyo nti nange nti mmanyi nnyo manyiiko bye nteekeddwa okukola ki okumanya ate mbabuulira bye muteekeddwa okumanya si buli kimu nti nsobola okukibakola ki ne bwonkunya paka ku zziga erisembayo tojja kukinkola ki kukinzijamu wekiba nga kyali kyatwekisize kiba kyali kyaki naye ensonga z'amasiro ago twabyogerako ayinza okufuna akadde n'anoonya omulangira Nakibinge namubuulira obuvu n'obuddo ku nsonga eyo kubanga mwekakasa ayina ekyama kyawe kyamanyi ayinza okunoonya kumulangira Goloba ato ayinza okuba naye amubuulira kubanga yatuukayo ebubbaale ng'ensonga ezo ziranyizibwa
kale n'olw'ensonga eyo nyakusaba neme kwongerako kigambo kirala kubanga ebintu bino byonna twogera ne walibeerawo ekintu ne bwe mulabanga ekintu kigaanye okuggwa waliwo ekintu ekigalidde ekikoze ki ekigalidde naye ng'abalala tukuze wano nga bavumirira ebyalubale sitaani biki amasaago wajjukira nga kakutta omuliro ojjukira nti bannaddiini bonna baggwayo okimanyi nti ekintu ekyo kyali kibayamba nnyo kyali kikola ki kibayamba nnyo ulidde tuwabaddewo ekkomera naye nga waliwo abafunamu ffe nga tetukola ki kubanga buli lwogezaako okuzzaawo obwakabaka n'abataka ne batereera kiba kitegeeza nti bannaddiini bakola ki basaanawo kubanga ebika mu bayibuli biri 12 naye waliwo abantu abaagala abalina entambula ewagirwa entambula ewagirwa nga bafunamu naye ng'ate bamuzibe gye bakoma okuba nti nno nabo baggalira lubaale n'okumuvumirira bagenda okumaliriza nga abaana be bali mu kunywa kafirifiri ng'omwana alina diguli nze nalaba wano omwana wa Polycarp Kakooza omujjukira yafiira ku boys quarter yali genius be baje Makerere College nga mugezi muki muzibu ne naafiira kuki bangi mbalabye weewaawo njagala neyongeyo tukuze nabo baba Misaili Kawuma omukulu Emmanuel Mwebe webale kubanga ate eyo tambula naffe yantegeeza nti kadulubale gwe twasanga mu Masire yatugabula maama weddala era ye mutabanyi omukulu webale kubanga otulaba webale kubanga ate okwasaganya emirimu nsanyisa omuwuliza mukulu Mwebe ne mugamba nagenda maama simanyi wenzirayo singa kitegedde naye kirungi maama yatugabula bulungi nnyo yatukwatira ddala bulungi omukulu Eric ayina ekibuuzo sewa Eric nze abuuza omuntu ayagala okwezuula atandika atya kitanga oloota alayika yeerabira bangi baŋŋamba oba oloota manya osobola okwezuula oba owuliriza okumanya ojja kufuna okutegeera wuliriza eddoboozi lya jjajjaawo mu birooto bye gwe kennyini ogezaako okwogera naawe kennyini nyina akantu kenja okubasomesaako aka within me upon me by me and by we nja kukabasomesa nga ntuuse nabagamba nja kubasomesa mu tautology eya numerology mwaka guyisewe myaka 2 nali nkyogedde naye jjajjange waba tannampa buyinza kwogera ku kintu ekimu olumu mba ngenda kufuna okutankana n'abantu abamu mmanyi okubeera okwo ku mitimbagano mu mbejja nenjula nga njagala kuluma n'abantu maloko oligayuza kubanga ogenda n'olaba omuntu oli nga ayagala kufunako okumanya naye ate nga yeefuula ategeere nnyo nga kyayagala ate kufunamu idea ate omusanga yabadde akayanya mu kintu ate kyebadde akayanya mu kyasomesa abaki abantu era twakayanako akagambo kalita vite akekyapa nga nyina gwe nkakayana naye katona ajjeyo n'ennyonda aginkube n'entambula ne muviira nate namusanga ate akuŋŋanyiza abantu be ninawo jjajja ninawo omuntu mukulu saagala namwogerako bw'oba ojjayo information ng'ogimuwa afuba nnyo okulaba nti ye yamanyi ekyo kyoyogera kati n'akuggalira kati kyenakola nange nenkola ki nenzigalawo weewaawo olinayo ekibuuzo mbadde ndeeta ate nga nva ku Masiro olinawo layini ekwata ku Masiro wagenda bejolabi Yamanja Robert abuuza nsaba kutegeera waliwo akakwate wakati wa architecture wa Buganda mu kuzimba amasiro g'e Kasubi ne piramidi z'e Misiri ne Abyssinia ne Mexico kati njagala mbabulyeko ekintu mwina kali kimutamanyi mu science kankyete mu science naye nga ate kiri eno waffe terrestrial power oba telekinesis power saagala nnyo bintu bye babuuza mu Luganda ne mubyogera mu Luzungu mubuuza abalabi bange terrestrial power oba kinesis power olwaleero okuloota ebeera telekinesis era oba ina terrestrial power okuloota n'obukako mu bbanga
n'otambula Mumbejja kati ku ssaawa eno osobola okukikola ng'otudde awo. Mala kuwummuza bwongo. Kati njagala mbalage ku jjajjange Bujagaali. Goloza yali atambuza maanyi ki? Okuseeyiza Kaliba mulabangako n'enkasi kale mu bigambibwa. Naye nga nze nali mulabyeko maaso ku maaso. Agamba yengo nga bw'ogalaba ku Kiyira. Nze nnyina ne we yayita nga ndaba Kaliba bwenti. Era nkiwera n'obujulizi kubanga nakikola ki? Wakirabako. Nakirabako. Ate nga nange jjajjange Katawadda yaŋŋamba Kabaka Kintu okugenda e Misiri oba mu Abisinia yaseeza ku ddiba lya mbuzi. Kisolo ye yagendera kulya ngabi ennume. Oyo omu nkugamba nga nkweta kano ke nkugamba telekinesis power nga connectinga n'ekibuzo kya Robert n'ekibuzo ky'omwami oyo olwaleero abasange baali baatuwa obuyinza mu bwakantu obwa kintu obwa muntu mu kitundu kye njogerako eky'obuwange nti Kigongo musange yensonga lwaki Mumbejja nsobola okukukolimira n'ofuna ekizibu ekigambo nkijje mu telekinesis okitegeera amaanyi gaakyo kati mu kuzimba ebyo ze tuyita pyramid naye ze zenja okuyita embuga z'obutonzi zaaliko amaanyi ago ag'omulongooti amaanyi ag'emirongooti gwe tuyinza okuyita free energy ti amaanyi ago gali within you nti olwaleero Mumbejja eyali wano ng'azimba ekyali wano yali alooza kyekimu n'ekyali e Mexico yali alooza kyekimu n'ekyali e Sudaani kubanga ekye Sudaani tebakyogerako yali alooza kyekimu n'ekiri e Misiri kati bano abazimba omulongooti era mutera okulaba obulongooti obweru mu abatasobodde ogendako mu America oba Canada obwo obulongooti obweru oba buyitamu Empire Towers. Kati bw'ogenda e Germany ate bo baakibanguka ne bakikuguka kubanga Abajamani aba basoma nnyo nga basinzira mu bannazzi okubanga bafuna knowledge eyo era wobozzeeyo n'otandika okubabuuza ebyama ebibasobola bikola ki wadde tebateeka ku internet emu babiteekako ekibuuzo kyo nga nkyanukula n'obugumivu obw'ekitalo nti kyekimu gwe kati okyakungiriza bino byolaba piramidi nga yemuziyita naye waliwo embuga ez'obutonzi lwakubanga abantu bange tubakubira omulanga ne tubagamba munoonyeyoko kasente munoonyeyoko ku mafuta tubatwaleko mu bifo ebyenjawulo tubalage ebyafaayo ebiri mu mawanga gammwe nga temunnanayiza bya Mexico kubanga tewali agenda kulinya nnyonyi agenda e Mexico nga tetunnanayiza bya Sudaani bangi abatagenda na kulinnyako Sudaani naye njagala ffe tubatwaleko mu bifo ebyenjawulo mulabe kye tuyita terrestrial power ne kinesis power eri muffe okitegeere ojja kutegeera awo ofune theory agenda okuleetera okukakasa tikituufu abasange bonna abatandika okutambuza enzimba eyo baali wano kubanga nze nyina embuga gye nayingiramu eyajjajja eri jjaana naye ndaba ekizimbe ekyazimbibwa nga pulaani yakyo yali muli olwaleero ndaba ekizimbe wano mu Uganda naye nga mba ngenze mu mbuga ya jjajja nenjituulamu bwenti naye nga ate oyita mu mazzi nokka n'ogituulamu n'otuula bulungi naye ng'oyise mu ki kati gwe weebuuza amazzi agali mu nnyanja n'ejjenga erikuba lwaki gaba tegayingira erimpuku nakuweerezaako kalinki oba BBS telefayina yo baadde bakola nakakuweerezaako kolumu ku nsozi za Mwema nenkulagako ku kagulu ka Kyomya ensozi ezo zijjudde ne wano ku Walusi bwe tugendako emubende wa Nakayima wali ebyewuunyo biki naye oba otunuulidde ensozi ezo n'obukula bwazo nawe kenyini n'ozituulamu bino bye tukyatambula nga tunoonyereza history w'ensi yonna yonna nga tuddukira eri tusooke tukomewo wano okitegeera era muganda wange nkugamba mwenna abaagala okusoma ebyafaayo n'okumanya ebyafaayo mujje musooke mutandike n'okumanya ebyafaayo by'enju zammwe nga tonnayagala kumanya nti telekinesis power ti abazungu basoma ebibatu gundi asoma kino gundi akusomera mu majaani
soko jotule mu mweso gwa jjajjaawo gwe yakukubira omubereberye kubanga gwe gukuwulira onfunye bulungi yensonga lwaki togenda kumpita maaka jjajja nga mpulire sigenda kweyita Buruhani jjajja nga mpulire ayina kuwulira linnya bazannya n'engo luwangula muteekanga ekira amaluma kibojjera ku lwazi tekabula ku ssogolero okiwulira yajja okuleya emandi ogedde asisimuka agamba ye wuuyo tampita ndiga tampita muddu ampita muzzukulu okawulidde ako tampita ndiga tampita muddu ampita muki muzzukulu mama ekibuuzo ekirala muze ina kyabadde ayagala okwongerako awo sagala mulyazaama akati abantu basooke n'ekirala bakimanye nti abajamani bagenda ne bakola olaba spotlight z'emmotoka ezahera nga kiddayo mu Hellenistic mu nzikiriza y'Abagriisi abajamani enzikiriza yaabwe n'Abangereza yemu naye enzikiriza era yemu neya Orthodox era kyovula n'amagezi abagabajamani ganjawulo ku Europe anti ago etulikatuukako tujja kusomesaawo ku Ecumenical Council nga bwe yatuula ku Basilica Treaties ezatambula eyo saagala tugendeyo tusigale wane waffe Buganda kubanga etugenda eri tubeera abalalu ate ne tubafuula ab'ebigere tandika kukubagana ku mitimba kale jjajja ekibuuzo ekirala ndowooza ensonga z'amasiro ngenda zikomyawo ngende ku bibuuzo wakyaliwo amasiro tukyalina gakyalina okugenda emirundi ng'ebiri oba esatu naye fe otudde mukyabadde agamba nti kati tusooke tugakomyawo nagendako ettanda n'embikka naye nafuna ekirooto nga ndi mu nsozi ng'eddoboozi liŋŋamba nti genda ewa Sajjabbi naye Sajjabbi yannema okutegeera na buli eno nange mugamba mpereza emitwalo gyange 399 mubulire Sajjabbi gyali bwana nteerako esente zange mubulire Sajjabbi gyakola ki bwana nange nnoonya mafuta bo banoonya kumanya nze noonya maki mafuta bwanaku emitwalo gyange 399 ngenda mulaga Sajjabbi gyali erinnya lye baliyita Sajja ly'Abeene wadde gomise Sajjabbi jjajja oba kakati omanyi nti okimanyi nti wano tuli mu ssomero oba naye tebasasula school fees mugambe akuweereza emitwalo gyange 399 bwazikutera ku ssimu mulagirire wanaatuukayo nga si yeeyo kuzimuddize ngenda kuzimuddisa kale lwaki yo omugize sente bwezityo mumbejja wazze kuwolereza baagala kufuna magezi yazze kufuna nze muyise nedda si anoonyeza kati enkola eriwo era njagala nkibabuulire I either do it for you on a cost oba you accept to do it on yourself with your own cost kubanga abantu tugezezzaako okujja okubasomesa n'okuba ekibagwanira naye ekibagwanira tebakisiimye okitegeera twagala tubawe ekibajjaamu ne mutusaba bingi naffe musaba ebingi naffe tutuuka ne naffe tukeera wano ne tujja mu church ne tumalamu essaawa ezi tugezaako okwoltaringa abantu ekitegeera mu ate bagenda mu church waliwo eyaŋŋambye yaleese ekiteeso mu church sawa 2 naye simanyi oba ekiteeso kinaayita bagenda ewa Kayanja ne bateekayo yaŋŋambye nti njogere n'abakakiiko ka alternative tukoleyo omusomo nga gw'amaanyi ne mbagamba olaba nkuba bukubi mulanga ne mbagamba ngenda mu lutabaalo nja kwetaagayo enku weziti wabaawo abeenyenya naye nga era enneenyeenya si yezzaamu amaanyi okitegeera naye ate naffe mbasaba kale bannange nti ffena twagala ebirungi era twagala okumanya n'okutegeera naye tugenda kutegeera kintu kyonna without investing nze olwaleero bazannya n'engo bajjajjange mbeebaza nti they invested power in me naye ate ne bannyima ekitone ekirala nti siina mulimu gwe nkola gumpa kasente gwaweebwa omukisa ogukola akasente kati nange mpa akasente ko tukole butter trade nange nkuwa okumanya kwange okitegeera situbapiika sente otherwise
nja kuwanga kyensoboddeko mu kaseera akanga ate mu budde obwange. Jajja abantu abo balaba fe tujja wano okuva lye twatandikira nga okuva nze lwe najja wano naawe waliwo nga maloboozi gajja naye information gye tubawadde bwabeerawo omuntu ayawandiika akatabo kagenda kutunda kagenda kukola ki peegi 10 bwe kiti ku bintu bye twogedde wano kubanga omuntu okuzuula nti eggwanga lyaffe lyerino nga bwogambye nti obusinziiro bwonna buvaawa wano bwono bwokera ku makya noyogera ku Trident kyali batina kyangu nnyo omuntu omuyivu okola ki nolwokuba nti obwongo bukyaliko enzikiza tasobola kikola ki kukitegeera bulidde kyetubalumiriza bo ne tubagamba nti abaaye nti buli tubagamba mufube okulaba nti mwebaka ku bwerende muguleyo akoota misambwa mukateeka awaka mumoneka mwebakeko wansi. Nze kati obuzibu obuliwo bwe tusiŋŋaanye era nange bwe nsiŋŋaanye tikati abawuliriza baffe kirungi okugeraageranya n'okujjeŋŋanya oba okitegeera ogeraageranya n'ojjeŋŋanya okuteeka ku minzaani n'opimaapimamu. Nze nagamba oba owulira emboozi y'abazannya nenge kukwata omubabiro kola abazannya nenge obwaba akusomeseza. Bw'owulira nga emboozi ya Jjajja Kasozi omuwanga mayembe ye kukwata omubabiro sigala muleeni ye. Bw'owulira nga maama Fiina yakukwata omubabiro sigala muki luno lubimbi. Nabagamba buli omu alutema luki bubwe ate buli omu enkumbi gyakutte. Nze nyinza okuba nyina kyapa nkoko oli alina kyapa ggoonya ng'ate maama Fiina yalimisa guleeda oba tractor steiga okitegeera. Naye nga ffenna tageti kukola ki kusambula kisambo na buli omu akungudde akungula kye. Naye nze nawe temuddamu kungeraageranya n'aba TikTok oba kwebali tojja kibuzo kye wajja eri ng'oyagala kujja kutugeraageranya. Jange ewange nga tozze kumbega ojja kunfunamu ekiki ekirungi oba ozze ng'ozze kusoma era nkiddamu nga nkikkaatiriza. Nfunye nnyo okusoomoozebwa oli najja ekibuzo kye yalabye eri ayagala ajja akebere nti ono mufere oba si mufere oba kyeyawulidde kyekituufu. Nze jangu ng'ozze kuyiga ate tojja ng'ozze kunkayanyiza mu byoli bye wayize ate kutandika kutugeraageranya kubanga buli omu yasamira mmandwa ye. Nze yampita nze mumanyi neye nayitamu mu kaseera kange ojja kusanga nga Kasozi si ke yayitamu. Wosanga Kasozi avuga Ford nga nze nkyali ku bigere nyina ensonga lwaki nkyali ku biki waliwo abuuza nsaba kuntaasa ndoota nnyo nga Kabaka Mutebi ampe bbaasa eya kaaki kitegeeza ki era mbuuka ne mu bbanga oyo bw'atyo bw'abuuzizza. Ani oyo asaba okumutaasa? Bamuyita Naaki Kimbuli amanya ga Kizungu. Naaki Kimbuli nakigudde nakiryowa nakiberu nakintu kyonna kyekiri weetaaga okutereeza ensonga z'omulongo wa Kabaka. Bingi bye sijja kwatulira ku mpewo kuno naye abangi mumuyita bulamu abamu bakiyita ekitamba abamu bakiyita ekidinda abamu bamuyita ekiŋaŋaali naye ng'ensonga za Kabaka n'omulongo we eyo ebbaasa akulaga nti obugagga obwange obwekusike gye buli yeyo ebbaasa kugamba obugagga obwekusike gye bukola ki era weweegendereza ojja kwekanga nga naki sente zakola zimuyita muki wakiri okuziteeka ewatagwanidde ne zigenda ojja kwekanga nga amuwola tamukola ki tamusasula yenna kiganda mu mbejja awedde emirimu omwana ow'eŋŋonge mugambe bw'aba asobola okunnoonyaako asobola okutwala akadde nannoonyaako bw'aba asobola okukola appointment ne programu nammwe musobola okumuntuusaako nja kumubuulira butya wenyinza okumuyamba. Weewaawo message nga nasuze na nnyingi bannaye nampiima nkulamusizzaako agamba kakati nze abuuza mwatugamba twebakengako wansi nga tonebaka wansi nina bye nino sooka okukola. Mwannyinaze omulungi senga w'abaana nampima nkutumiddeko era nkwagala nnyo
wangaalira ddala eyo nayona gy'oli oseeyeye ng'amayengo ku nnyanja olaale ojja kunnabiranga ku lweza n'ebbombo ekyo kikolo kimu oyinza okunnabirako ku omuti gwe bayita katazamiti ebikoola kubanga otambulira mu bwakibaale oyinza okunnabira ku malwa n'obutiko aba guyita omulambo gwa kabaka oba omufu wa kabaka amuyita omutwala kiro oyinza okunabako obutiko obwo ng'obutaddemu amalwa n'onaba sabbuni wo n'omumala ne weeyiira n'oyimirirako ewantu ne bikukalirako ku mubiri oyinza okunaaba gwe muyita omululuuza naye nze gwempita omukayirambogo oba omusumulula ng'ogutaddemu ebikoola by'omuzzaŋŋanda oba omuzzanvuma abangi gwe muyita omusasa onfunye bulungi oyinza okunfunira omulandira gw'ennume y'ekyalo n'ogusuula mu mazzi ago amazzi n'ogeeyiwangako oyinza okunaaba amata ameereere amatali mazzi ekyo nakyo kikola oyinza okunaaba sabbuuni wo n'omala ne weesiiga omugonzangalo wenna n'obunira n'ofuna olugoye lw'abajjajjaabo n'otuula n'olaala oyinza okufuna ensogasoga eyanjule n'omulandira gwayo n'akakumirizi n'obyezizika ng'otaddeyo emmwanyi 9 ez'entabira n'akattamukago ng'oyagala okwogerako ne bajjajjaabo oyinza okunaaba omudalasini n'ekisubi n'amazzi g'okuluzzi ag'obwerinda ago ge tuyita ag'emmunyenye y'okumakya g'osena ku luzzi nga terunaba kusenebwako omuntu oba agasembebwayo okusenebwako ng'omuntu tannagasenako oyinza okunaaba amazzi ameereere ag'enkuba oba ag'oluzzi bw'oba tokoze ekyo oyinza okunaaba kunkanamu yonna ebeekuweereddwa nga gwojeekooleza weewaawo ngenda somesa kusembyayo ekibuzo kya Mugisha nkulamusizzaako onsanyusa okwagala obuwangwa agamba Mumbejja mwe bali kuweereza nze abuuza nsaba kubuuza kabaka bulamu y'omu ne kabaka ndawula kabaka ndawula ne bulamu balina we bagattira obuyinza lahura kati ekizibu kye nabagambye kye kiri nti twalema okwawula obutonde n'obuzaali waliwo ndawula omulangira onfuna bulungi maama wange ate twatwogera nti ndawula mu butonzi yabawaswa gwoyita bulamu yabakato kati nkuzizaayo mu buki mu butonzi mu buzaale ndawula asigala nga ye muwanga kitegeera ate ayinza okukyuka najja n'akugamba nti yenze naabawanga lwaki nkyogedde ntyo oba n'akugamba yenze nandawula lwaki nkyogedde ntyo nti mukikyusa magerengejjo oba mukukyusa emiyiringijjo egy'obwakabaka nga tuva mu butonzi ne mbuzaale waliwo ssemateeka eyatambula netuva nti taata maama n'omuki n'omwana titaata maama n'abalongo taata maama n'omuki n'omwana wataba mulenzi aba muwala wataba muwala baba balongo na mulenzi oba muwala na muki kati kyekiri ekyennambika eky'omukyala ekikyusa obuyinza nojja n'owulira nti nandawula kati Mumbejja ngeza bugeza kunze ne mukose nti mukose mukazi nze ndi musajja olwaleero ndiko kabaka ndawula ate mukose aliko kabaka yennyini gwe tuyita bulamu ffenna tuli bakabaka mu myaliriro egyo naye jjajja wange waba asinga kuwa mukose amagera ayina okukyusa kye tuyita okutala ejjoba oba okitegeera walinnya ku mutwe gwa mukose alinyanga namalere ate wange n'alinyanga namuzinda oba okitegeera bw'ajjanga bamweyana eri ewa mukose taba nakayaga afuuka nakiganda bw'alinnya ewange najjanga ekiwanuka ewa mukose taba naabawanuka afuuka nankata oba nankanja kyova olaba emisanga egyo era nabagamba omuntu ategeera lubaale
olina okubanga tewawulira kiwulire ku mulya mmere ng'akyatula naye nga kattawadda yakusomesa ensonga eyo n'agikuggirayo mu buufu bwaki bwakyo kubanga bangi bagenda ne bagamba nti kizza yani kizza kibaale nennamalere kizza okiwulira ab'empeewo be bakongojja kizza kituyita ekitambo ekireeta abantu okusera oba ettambotambo lye bakolerako ebizibu kabaka kagulukusa okitegeera najja omulongo oli w'obutonzi n'amuteeka mu nkana mu buzaale n'amuwangira mu mambo oba mu biwango bye tutaakola ki kyova ojja kusanga empya ezimu nga bakugamba nti embuzi eyo olugita oba embuzi ne begenda okukola omukolo ejja kuba nzirugavu oba eyina ebbala oba ejja kuba nte oba ejja kuba mbuzi njeru okitegeera si buli wamu nti kiddugavu kyekikola ki kyekikolawo kale ekyo ndooza kitegedde nti gaba makyusa bonna bakabaka naye omu mu buzaale oli mu buki ate no wakka wansi tuyinza okumuyita omulongo magobwe oba ne tumuyita waggongolo omutanda nga mulangira oba ne tumuyita ssajja lya beene oba najja nga yebamweyana wama ani otegedde kati ani sajjabbi gye bakutuma ojja kulooza nti obbidde muntu bibuuza ate ogenda omubbira ate gooziriwe sorry ekyamazima nze musabye era mugambye bw'aba awulira ayagala kubanga ekimutwalayo nkimanyi era byagenda okukolayo mbimanyi waba nayagala okumulambika anoonye mu maaso ku maaso waba ali Bulaaya waba ali ku butaka anoonye ate yali badde alwana nnyo ng'omwezi tegunnatandika nakuzimira kumulizaayo nkeesulu zaago kubanga ensonga zagenda okukola aba agenda kuziganyulamu newatalitambula ku mulubaale naye najja kuba maze okufuna ekiki oyo ye kamala byonna kasita akuyita kitegeeza agenda kujja mu kkomera abalabi baagaliza emirembe bannange ebirungi tebiggwa amalojja naaga zino edda batera okumufuuwa enkanja nenzenyi mujja kunfuuwanga kalulu nakuntenda akatwe akavaamu ebinyuvu ne temukomanga kuntunga akatwe kavaamu binyuvu mutunulanganga mukawaliggo ne mudduukiriranga emiranga gyaffe kubanga twagala tubawo ebirungi ate twagala tubasemberezeeko ebiki ebirungi kati olwaleero basanyuse nnyo ng'ogenze mu masiro naye nga naye wefiisiriza akaki akadde naffe kaddatano tukeetaaga amasannyalaze kati lero tuli ku genereeta amafuta ge tukuba ne tufuba okulaba nga tukola ki tuweereza abantu navudde Bugerere nfubye okulaba nga ntuukira mu budde nange mbaweereze puroguramu muginyumirwe era mbakukerewa temwaliwudde ki kale saagala muntu wange ali eyo yenayenoga nti nga bazanya nengo yafuuka mukambwe mba mukambwe nga ndi mu nsonga naye nze musajja akyasinga obugonvu nga jjajjange kawonyeke seggula erigamba abampeera omukisa era abaggulire emyali n'emyaganya mu bwa sseruggula miryango era abajjukire mu bwakiini kibi nti kijjukira amalima abajjeko obwannankata obwo obwateeko oba abakobeza okubanga mwabula mufuuka abaana b'abantu abagonvu emirembe egyakyomya gibe ku mmwe weewaawo bene twebaziza nnyo abalabe baffe abatulaba naye twetaaga baffeeyo ku buli nsonga gye tukola ki kyetwogera wadde bukulu buwoomya ttooke naye tuwogera nsonga ekyokubiri abantu bafube nnyo okulaba nti bakuma ku byoto basobole okusitula ku bwongo ekirala tetulina reading culture mufube nnyo okulaba nti muyigiriza abaana okusoma ebitabo okusinga okubeera ku mativi nga tuddeyo mu meithology w'amawanga nga bwe tugattalako n'ebyaffe bye tugenze tuzuula tetuli banaku tetuli ki tetuli banaku katonda buli kimu yakikwata n'akikola ki n'akituwa kati mbadde nsoma wano Isirairi tekyagala n'abantu bakebeze DNA kubanga ebadde mu byabubbi ebadde muki mu byabubbi kitundu si kyabwe bayingira mu kitundu kyaffe ne bakyeteekamu naye kakati bibadde wano mbiraba kukwata tebagala muntu akole ki nga era bwe babagamba nti kukwata ne Bayibuli nagwo musango so tiwaliwo ebintu olw'okuba tukoze katonda waliwo ebintu byatwambulula waliwo akola ki ebitwambululwako kale n'amakanzu gonna agayambala mu Balooma wa gagenda okuddamu okwambalibwa muki
mutwekobe. Ekyokulala saba muzeeyi aveeyo annyonnyola abantu okusinziira engeri gy'ayogeramu ebintu, ekintu ekitambula kikola ki akimanyi, aleme kunenenganya baana, aveeyo akwatagane n'abantu abategeera abakuluko abatemeretemera ensonga basomese abantu. Kale tweyanze nnyo, tweyanze abalabi baffe mwana gye musinzira okubanga mutugobera, tubeebaza. Mukulu Twaha Matovu obeerako nnyo, omulangira Wasajja John weebale nnyo, weebale ddala. Mukwano gwange omulungi Nandawula Vicky weebale kubanga kooli. Kalyango Musa Mutesaasira ne Luzinda Hassan Lugolobi Godon mbaagala nnyo nnyini ddala. Muli bangi abadde batugoberera, sisobola kwebaza Ssekinoomu naye mbeebaza mwenna naye nga mbakubira omulanga bw'alina business jangu tukole business. Bw'olina ky'oyagala okwebuuza ku digital oba ku mukulu Bazannyanengo oba mukulu Sabutinde oba mu Mbejja tutuukirire. Kati bw'alina business yonna nga yeekuusa ku mirimu gyaffe gino noonyaako ku 070-800-2M2 bwanyumirwa obwanga obukunyumira neziba shows endala ziriza byabufuzi zaaki gwe noonyaako bunoonya tulabe enteekateeka bwejja okutambula naye nga business tuzeetaaga okubanga tuyimirawo n'okubatambuza kuba nafunye amaloboozi mangi nga mulaga nti musiimye nnyo twaba tuteko mu masiro naye ag'amasiro tetwagenzeeyo nga tumwenya nebatukkiriza tuteekamu ssente nti n'ekifo kale oyinza ogamba nti gwe n'ekifo kyo otuyise ku bwereere tijamujje etubali kusasula naye mulimu era ebyekosi mafuta era kyetagisaamu amafuta n'ekifo kyolabanga ekyobwereere era kigendamu kosi. So mwabagamba nti mwanyumiddwa nnyo era munyumirwa, tukimanyi munyumirwa, tukimanyi embeera si nnungi naye wekwata mukawali gwo kuba okuwa akasukali alina tawa mutiitiizi togamba nti nali badde gira emitwalo 10 naye mitono singa mbali nakakadde gireete oyinza wangu olina akakadde n'ogamba akakadde kano nali kabawadde naye kalabe katono nnyo nabo nali bawadde 2 ffe zolabanga entono ezo ffe zituwe tutandikire okwo naye nga munoonyeeko ku 070-800-2M2 so okubanga tuwuliziganya muzikiriza akamansikira mkaze wa mu Mbejja abantu bakirize ekitundu kino kyetusomesezaamu bakirabe ng'ekya kyaki ffe tetujja genda kukola kyaki tujja kujja wano tubabuulirenga nga bwe kati tugenda mu myaka kiraba tugezaako okubasomesa nga tubagirayo classified information naye batutwalenga bonolaba nti bwoba olinayo akantu katuweereze katukole ki kaweereze tufune entambula kubanga ate nammwe mutaddemu amafuta biki kati amasannyalaze gabatawanja tuli wano for 2 hours edduka eyaka naye tuze tusomesa naye ate abantu sente bazitwala eri bwobanga tutegene namba n'akakantu akatambula wansi ku vidiyo kuliko enamba z'amasimu ezo era otuukako obutereevu so sagala ogambe nti enamba twazitegedde wansi waliwo obugambo obutambula obwo osobola okuppako enamba ezo onaaba otuuseeko bulungi nnyo nyini dda so kati baleke kugamba nti ate kale mu Mbejja nkuddiza kamanzi okuddiza guba mwoyo njagala okubeebaza abatambudde naffe okuva wali etandikidde ku ssaawa 2 ate paka wane tugenda okuba nga tuwunzikira show yaffe mwebale nnyo mwebalire ddala nsuubira nti mufunyemu ekyokuyiga era show mugyongereyo n'abalala basobole okuba nga ate bayigira wamu naffe. Njagala okubaagaliza weekend ennungi tubeere abantu ab'obuvunaanyizibwa abakutambulira mu mateeka tetunywa ne tuvuga yadde nga twagala okusanyukamu. Mbeere bulungi mweraba. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.